Amina. Tuweba za katondoro na kuruwa lero. Na kugambia daru na kuruwa anja ulo. Mumaseka tiga fe. Tuina mama wa fe. Toso kanyo kuba mungaro kubangwa okusinga mama wa angenze. Katito nkwa sabu jango kuba nyo mungaro. Okusingira dala mama wange ne yetu weba za katonda mama wa fe. Halima sekatiga fe. Yatu seda ainea omuumbo gwe chijulo chalese wanu. Ogote kugenda kule kachechimu. Katinja kusaba tosa gasa gana esimu bazi kukubira kubira danosi galanga yedabuoli. Saga la taga anti ate simu ebade kubie ate ne mfurumamu ko ate akokono furumamu. Statement wegendo kuguira. Joba dewe tago mwaka guno kubanga tusamba gauni muli nyeriani. Mami tusanyu senyo kulaba. Banubeba golebo mwaka guno. Nzembe itira bagole kubasi basingo. Yesu achari uongo mwami. Ate bagole kubanga amafuta getugendo kugwa mulero bwe tuva wano twetaga kujamu wembaga wane mutu so mami tuli basanyufu nyo mudu ojiraba setaga jogerera tuli basanyufu nyo okubanti oli masekatiga fe era tulindiride nokusubira okunje nyenyenyo buliko kasuka konne njale eri kuffe tugenda kubatumira bumizi. Era watali kumala budde ngwaniriza kuba mu ngalo. Aleluya. So njagala kwebaza Mukama olw'okubeera woko n'okwange. Webale kujja Mukama akuwa omukisa. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Katwebaze, tata nkwebaza mulinya lya Mukama waffe Yesu. Nkwebaza olw'abaana bano Mukama b'oleese. Webale Mukama, webale essuubi ly'amaanyi gange. Omwoyo mutukuvu tata wange njasamiza akamwa kange kajjuza ekigambo kyo. Yogera naffe okuyita mu kigambo kyo Mukama. Omwoyo mutukuvu tukukwaniriza, tusanyusa okukulaba omugenyi omukulu. Jangu weegulumize, jangu weegulire ekitiibwa oyogere n'emmeeme zaffe ffenna ng'abaana mulinya lya Mukama waffe Yesu. Amina. Aleluya. Njagala kwebaza Mukama lwakaseera kana akalungi bampita Grace Semogerereke Mirembe. Mukama yeebazibwe. Njagala kugulumiza Katonda. Kubanga Katonda mpadde ekisa okusobola okujja mu maaso g'abatukuvu be. Mukama yeebazibwe. Nneebaza Mukama olwa daddy waffe. Nkwegayiridde nsaba. Ettuntu lya leero teeka y'amatu. Bayibuli egamba nti abantu ba Katonda tuzikirira lwa butamanya so si lwa butasaba. Ndowooza nali wano ba ddi ne mbuulira ne ngamba abooluganda kirumanyi okulaba ng'omwaka guno gukuyitako nga 2017 we gugenze mulundi guno gwokka mu linnya lya Yesu ku mulundi guno gwokka ku mulundi guno gwokka njagala onyambe weyanguyirize osobole okutuuka mu bisuubizo. Haleluya. Kwegayiriti saba busabi mpa amatu tugabane teekayo omutima byonna biwumuze tukirize Katonda gamba kwanti haleluya. Mukama yeebazibwe. Ate neebaza Mukama badde manye nti lukuŋŋaana lw'abakyala bokka abawala naye neebaza Mukama n'olw'abaana bange ab'obulenzi erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mukama agenda kutukola obulungi obutali butono. Yesu yeebazibwe. Genda mu kitabo kya Ankuwe.
ekitabo ebyomumirembe ebyomumirembe ekyokubiri kisooka ebyomumirembe ye First Chronicles 28 olunyiriri olw'omwenda. Mukama yebazibwe. Ebyomumirembe ekisooka 28:9. Nawe Sulemani mutabani wange, tegeera Katonda wa kitaawo, omuweerezenga n'omutima ogutuukiridde n'emmeeme esanyuka. Kubanga Mukama akebera emitima gyonna era ategeera okufumintiriza kwonna okw'ebirowoozo. Bw'onoomunoonyanga anaalabikanga gy'oli, naye bw'onoomuvangako anaakugobanga emirembe gyonna. Samwiri ekisooka essuula 16 olunyiriri olusooka. Samwiri ekisooka 16 olunyiriri olusooka mpaka ku lw'omusanvu. Samwiri ekisooka 16 olunyiriri olusooka. Awo Mukama n'agamba Samwiri nti, olituusa wa okunakulira Sawulo, nze nga mazze okumugaana okuba kabaka wa Isirayiri? Jjuza ejjembe ly'amafuta ogende n'akutuma eri Yese Omubesirekemu, kubanga neerabidde kabaka mu batabani be. Samwiri n'ayogera nti, nyinza nti okugenda? Sawulo bw'alikiwulira alinzita. Mukama n'ayogera nti, twala ente enduusi ogende nayo oyogere nti nzize okuwaayo saddaaka eri Mukama. N'oyita Yese ajje ku saddaaka, nange ndikulaga bw'olikola, era olifukira amafuta ku oyo gwendikwatulira erinnya. Awo Samwiri n'akola ekyo Mukama kye yayogera, n'ajja e Besirekemu. Abakadde b'ekibuga ne bajja okumusisinkana nga bakankana, ne boogera nti, ozze mirembe? N'ayogera nti, mirembe, nzize okuwaayo saddaaka eri Mukama, mwetukuze mujje nange tugende ku saddaaka. N'atukuza Yese ne batabani be n'abayita okujja ku saddaaka. Awo olwatuuka nga batuuse, n'atunuulira Eriyabu n'ayogera nti, mazima Mukama gwafukako amafuta ali mu maaso ge? Si kibuuzo. Ali mu maaso ge. Naye Mukama n'agamba Samwiri nti, totunuulira maaso ge newankubadde embalayi bw'eri empanvu, kubanga muganye, kubanga Mukama talaba ng'abantu bwe balaba, kubanga abantu batunuulira okufaananako okungulu, naye Mukama atunuulira mutima. Neeyanziza. Kubira ekigambo kya Katonda mu ngalo. Tusoose ekyawandiikibwa ekiri mu byomumirembe ekyokubiri essuula ya 28 olunyiriri olw'omwenda. Dawudi nga bino abigamba mutabanyiwe, n'agamba nti, nawe Sulemaani mutabani wange, tegeera Katonda wa kitaawo, omuweerezenga n'omutima ogutuukiridde. Samwiri baamugamba nti, genda mu nyumba ya Yese. Katonda ng'amugambye nti, neerabiddeyo kabaka. Bw'agenda okutuuka, yatunuulira mutabani wa Yese gwe bayita Eriyabu nga mulungi wa kitiibwa, asaana kuba kabaka. N'agamba nti, mazima Mukama gwafukako amafuta ali mu maaso ge. Agenda okumufukako amafuta, Mukama n'amugamba nti, muganye si yeye. Ne baleeta Aminadabu naye nga si yeye, ne baleeta Sama naye nga si yeye. Batabanyi ba Yese 7 bonna ne bayitawo. Oluvannyuma Samwiri n'abuuza Yese, taata w'abaana bano, nti, bonna batabanyi bo bonna bali wano? N'amugamba nti, wasigaddeyo omu ali mu nsiko alunda. N'agamba nti, tugenda kutuula okutuusa nga bamuleese. Ne baleeta Samwiri, ne baleeta Dawudi. Agenda okutuuka nga Dawudi nga kaana kato kalungi naye nga muto. N'agamba nti, mazima Mukama gwafukako amafuta ali mu maaso ge. N'amufukako amafuta. N'agamba nti, Katonda talaba ng'abaana b'abantu bwe balaba. Olwaleero ne nneebaza Mukama olw'abaana bonna ab'obuwala n'ab'obulenzi abo mu kifo kino. Pamatu. Nabadde wano ku lunaku olw'okusatu nga mbuulira ekiro. Eno message Mukama yagimpadde. Naye bwe nategedde nti ŋŋenda kujja mu basingozi, message n'ekomerawo. Wuliriza. Katonda yagala obeere n'ebigendererwa ebirungi.
banji wali badde tolina singo kati. Abooluganda kamba buulire, bino byonna byolaba Katonda si byalaba, alaba bigendererwa. Ekigendererwa ekyokulabirako. Bayibuli egambye ne baleeta Eriyabu mutabanyi wa Yese ng'asaana kuba kabaka nga naye si yeye. Baana bange, wali badde wafumbirwa mwana gwo w'obulenzi wali badde wawasa naye setaani mulimba mufere. Nali nsaba Mukama mpa omwami kubanga ewaffe tuli balaalo. Nali njagala omusajja kabira yange nga muwanvu asomye nnyo tambuda amawanga weereza wa Katonda w'amaanyi kwegamba ate nga kabira yange gwe nja okutwala ewaffe ne bagamba tuwezako emirembe ya leeta omwana Katonda agenda okumpa omwami abooluganda yampa mumpi nga muddugavu muganda fumiitiriza mpa amatu omwami omumpi muganda ate nga katono nnyo ate nga mwavu ate yagenda okuwasa mbalaalo. Tewali mwana wa mulaalo kale ne bwoba omunaku kale otwala ente nnya owange yatwala nnyaanya bannange yatwala ki na butungulu yabatwalira ziwota meroni ne bazitema nga baziyita sitaana ebyo nebyozi ebyozi ewaffe z'ensujju ye mwami gwe nafumbirwa abooluganda. Naye nabuusa Mukama ne mugamba kemirembe ebbanga lyamaze nga nkuweereza Mukama olabye nga yona omwami gw'oteekwa okumpa. Mukama n'angamba ebigambo bino, olwo nkuze nkoze eki? Emyaka gimpiseeko. Mukama ngambye ate ono omwami namulaba 94 mwami semwogerere. Nali mukusaba n'okusiiba nali mu kyalo emitiyana bayitayo gambwa nga gye tulina conference. Naye nga nina omwami gwe njagala ku mutima. Olunaku olwaleero njagala kwogerera abasajja abaana aboobuwala n'aboobulenzi, omuntu yenna gw'olina ku mutima nga takugamba nga muveeko. Mpulidde nina gwe nayakkirako bakiyita batya emyaka 7 kanziremu bulungi njagala kuyamba. Tekirina kye kingasa kukifuula kyama naye nga muzikirira omusajja omutuufu najja n'olyoka omutunuulira oti twayina eŋŋomba sifumbirwa katuuti. Akatuuti ye mwami omumpi. Nagamba musumba Sara banange omusajja uli katuuti kenyini. Gamba kota aleluya. Ate nga nina owange namwakirako nakola ki? Tangambangako. Mwakitegedde nti mbagambe nti yali tangambangako? Naye gwe nina ate nga mwana wange ndoota ddala ebya ddala. Mwanange Lucifer muyaaye naawe. Olwaleero njagala ebirooto byonna setaani byateeka. Omanyi munaku zino nabadde nsomesa okumenya ebisenge by'endowooza. Tugenda kubikuba olunaku olwaleero. Ate mwana wange olabira ddala nga yeye biva from nowhere. Setaani ayagala kudibya odde ku lujja oyo eyefuulafuula mbu yagenda okutwala naye nga tayatula. Olwaleero muveeko. Njagala omute ne ndyoka nfumbirwa nga ndijjajja. Natuuka omwami omutuufu agenda okutuuka mwami semwogere nga saagala. Nengenda maaso ga Mukama ne muganda Mukama ate Mukama n'angamba nti oyo gw'oyagala si wuwo. Ne ndyoka ntunuulira gwampadde neŋŋamba mu linnya lya Yesu ate kankubuulire ofanga okyamye nga tomanyi byawandiikibwa. Neŋŋamba mu linnya lya Yesu ebintu byonna Mukama by'olaba mwoli omumpi bukaba binteeremu ono gwe go.
Aleluya. Mukama yebazibwe. Na ye mukama nanga mateke mirembe wali osaba omwami wasaba musajja muwanvu munene gogenda okulaga ewamwe nga wakabi nagamba omwami gowansaba gwe nalese omuwanvu namuteeka munda tofa ku nsabika tofa kuki ku nsabika lapping paper esobola kukusuuza zaabuwo kemirembe omusajja gwe nayakirako yagwa Katonda yakwata omusajja yava mu mutima gwe gwe yampa mwami semwogerere kambabulire ayimiridde mu maaso gammwe omwami wange agumiikiriza kinene nnyo nafumbirwa ndi musumba mutegedde bulungi kati mufumbo ngenda myaka 15 nafumbirwa ndi musumba ate nga nfumbiddwa ndiga okategedde ako tusobola okwogera ebigambo byonna mwana wange naye omuntu ow'amagezi bw'owulira ekikukwatako kiteeke mu bbaaga ndiga ate nga mubulokola amazeemu emyezi 8 tolowooza no nti neerabidde gibadde myaka 8 myezi ki ate nga muto mu mwoyo muzibu awasiza pasita ate saakimanya era saali mufumbiddwa abooluganda omwami mwavu nemutwala ewaffe nga yena enyaanya natuuka ewaffe nembagamba ono omwami semwogerere sibagambye nti namulaba 94 yatuuka mu 2002 ng'ekindwisiza kiki kwaka gamba ntiki naye sitegede nti muntegede bannange mumpulira akati munange nga mwami semwogere nga nsaba mukama bwabanga nga bw'omuleese saagala amanye emyaka gyange nagamba nti saagala omwami ono amanye emyaka gyange nenkifuula esaala ne bwe twamala okwanjula mwami semwogerere sirina kyesaamugamba namugamba buli kimu kyonna wangi naye neŋŋamba mukama tambuuza emyaka kankubuulira emyaka gyamuluma kubanga gyavaayo batugatta n'awunga kasita reception yaggwa nga tuzeeyo waka nambuuza nti Grace emyaka gye nawulidde gyejjo konze gyejjo naye ŋŋamba ekisooka kya byonna empeta ekoze eki n'olwekyo bwekuba okutomera akoze eki aleluya olwaleero mpa amatu omusajja yenna omukazi yenna mwana gwo w'obulenzi ne bwe nkiddamu emirundi 3-4 saagala owasa omukazi kubanga alina ssente kanziremu bulungi gyewa ebigendererwa ebibi omusajja Dawudi agambye mutabanyi we nti n'agamba Sulemaani tegeera Katonda wa kitaawo kubanga akebera mutima mwana gwo w'obulenzi bw'oba toyagala kukaabira mu bufumbo ennaku zonna towasa mukazi lwa sente gyawa ebigendererwa ebifu nkiddamu eri abaana ab'obuwala esente bakola nkole tosubwa Katonda kubanga oyagala sente nziramu Katonda asasula mutima baatuuka mu nyumba ya Yese nga basaana okubeera kabaka nga mwebali naye nga eyali kabaka yali tagwana mu ndabika y'obuntu njagala kuyamba omuntu gw'olina mu mutima mufulumye mbeera ntebe omukyala yajja naŋŋamba musumba kemirembe nyamba maama nyamba nkwegayiridde ono omusajja bwe kyamufumbirwa omanyi mukama si yeyamumpa namwefumbiza musumba konze naye simulabangako ku maaso konze wangi simutunulanga mu maaso kubanga simwagala naye konze kiki kyoyagala nsabira nfuna omwami maama konze oli waani ndi wa musajja ono naye nsaba mukama mpa omwami nfumbirwa omwami okubanga ono simwagala simutunulangako na mufeesi konze
oli mu makagani gwono na ye nsabira mukama mpo mwami omutufu ngo oli mu makagani oli mu makago omuntu omulala oyina gwosikasikana na ye muteke wansi bwo yagala Katonda akukolere kanziremu bulungi bannangi mwami semwogerere bwantwala ewaabwe sezaala wange n'amubuuza abaganda baabulayo olyoko ndeetera omulaalo wano omanyi waliwo enjogera ey'ekimisiri gye twakopa gye nagwa ku kyono nga eriko abanoonya mubamanyi abo ono ababuuza n'abuuza nti oyagala mwami ki njagala musajja wakataketake muwanvu si muwanvu ng'oyinekke weekoleddewo ambuuza nti oyagala kabira ki omusoga tokuba omutoolo tokuba omunyankole tokuba omunyalwanda tokuba ate gwa mulundi omulundi togezaako kakati eyo enkola y'ensi Katonda talinayo kabira kiŋŋambira akuliranye nti talina kabira mulaalo gwe bwe mba nga nina omusajja nga si kabira yange Katonda yasoberwa balo yamuleeta naye wamugaana owulira gwe bina gundi taleeta togezaako esimu yange togigezaako kabira gundi ewaffe kabira Katonda gyatayagala ye musajja tatya Katonda era omusajja gw'obadde okukuta naye nga mu misiri muveeko Katonda akebera mutima agenda kusasula okusinziira ku kigendererwa ekirungi ky'oyina alaba mutima lekerawo okukuula bw'oba oyagala Katonda akukolere nali ensomesa wali mu bapya omwana omuwala nawanika omukono naŋŋamba musumbako emirembe kati ebinnya bwe bijja nga binyenyeera nkole ndya kakati mbuuza nti ebinnyo ebinnyo bwe bijja nga binyeenya bibyo Katonda tebamugatika ŋambira oyo akulanya Katonda tebakola ki bw'oba oyagala omukono gwa Katonda tambulira mu butukuvu ne mu butuukirivu kuno asiiba asaba mukama mpa omwami ng'atayina omulala mu nju oyagala mwami naye saagala musoga saagala munyankole saagala mutoolo saagala mujaluwo mbuuza naye banange setaani mufere muyaayi nasanga ku Prayer Mountain yali ndowooza bbiri ena musumba tomu yatutwala abasumba natuteeka ku Prayer Mountain ng'ekiro tusomesa ffena tusirise twalina bangi nnyo eno tuli mu maaso g'ekisaka emabega waliyo omwana omulenzi gwe tutamanya tugenda okuwulira ng'akaaba owe owe tusirise ffena muzeeyi yayogera owe owe kati netubeera igo okuwulira omuntu akaaba twagalana kumudduukirira tugenda okuwulira ng'ekimukabya kyekino mukama ombonereza nnyo akakazi ŋŋenda katwala naye onzise nnyo kakati akakazi Katonda yakulaga mukyala wo wamugaana lwa butono lwabumpi obumpi babulya oba obuwanvu babulya weganyaganya kalabe ate setaani mufere muyaki gw'okuze omusajja yasoberwa yantwala lowooza atute mwana muto so atute jjajja Katonda abika nalyoka ntuusa wakanambuza nti Grace mbuulira nga
oba musumba siroda yeyera bidwa kutegera ne mugamba banzala nkaga musanvu bambi nenda banga atuyanyi kakati nsagala olwewo katonda yakulaga balo katonda yakulaga mukyalo wo musajja gwe katonda takugata na musajja oyo na mukazi oyo kuda wali na mukola sex abagata lwa mulimu gwe na kizula nga mwami semwogerere katonda yatugata lwa buweereza alaba bigendererwa byeso si bigendererwa byo mukama mpayi na sente oyo muveeku oli mukisiiba yi mukama mpa omusajja tazaddeeku nyamba mukama sakala musajja ayina abaana naye gwe oyina emyaka emeka ni myaka ana munaana kati omuntu awasa omukazi w'emyaka ana mu omunaana bananga atazaala nga ku nawe jja bongo tereza obwongo naawe okuze leka bana buwalawala buweebwa busaba type eyo katonda akusasira busasiza okukuwa omusajja tazaddeeku ng'okuze kukuze saba kisove ku lujja taata yambuze mu bulokolo osoberera busisita lwaki ovumaganya erinnya lya Yesu olwamalala mukama mpa omukazi asomye bw'aba tasomye muzeeyo katonda bw'akugamba nti ono ye mukyalawo kwata mukyalawo muwase totawaana kwongerako kumubuuza kubanga ojja kutabuka muzeeyo mu ssomero okusoma tekuliiko myaka mukama njagala omukazi owakabina bakalya mpa omusajja omuwanvu omumpi anaali mutwala sitwala atasoma bwoba oyina sente muzeeyo ajja kusoma tegeera nti katonda akugatta lwa buweereza akugatta lwa mulimu gwe kati ewa mu enjiri ki gy'olibuulirayo yambuuza taata mu bulokolo osomerera busisita ng'alaba nkuze nkaddi abaana banzirako bona baafumbirwa taata alina n'abazzukulu naye nze ndi mukyaki mu victory wano mundeeba nga mukyaki yaffe bampita pulaya woria naye owaawa nalwokuba nali sirina gye nsula naye mbeera mukyaki ate nga mwana wange kyovudde olaba nkwegayiridde katonda ayagala ebigendererwa ebirungi ayagala omutima ogutuukiridde bino by'omugeta ayi mukama katonda wange ondaba mukama katonda wange ndi mu maaso g'omukama ompa omukazi omukazi akutya omukazi atya katonda siganye ajja kumukuwa naye saba bulungi teeka mu maaso ga mukama ensonga enkalatifu ate ka babuulire nkulayirira 2018 ekibadde kyakutuulira kikuta singa onyamba ekigambo ky'owulire n'okiteeka mu nkola katonda akusasula okusinziira ku mutima endabika y'ebintu natwalira musumba Frida maama wange mukyala musumba Serwadda namutwalira mwami Semwogerere oli omwami wange mpa amato yajja okundaba olunaku lwe twasinkana yali ayambadde esaati nnya wangi ng'akalago kali kati kakati ng'ayambadde empale ttaano nga tayambadde andaweya mukategedeako ate nga nesuuti gyagidde maaji eyazise tekisakitegeera akati nemwambusa mu woofiisi yaffe adiminisitureeta n'ambuuza Kiwanuka Jennifer ambuuza nti kemirembe ate kano akasajja koolese kwanze kazze kuwandiisa ekkanisa yaako kavala kaayi naye nga nakakasiza nti yeye neŋŋamba mukama mpanise kubanga ono omusajja mukama wamundaga 94 olwaleero atuuse mu 2022 nga yeye nemutwala mwenatuuka mu maaso ga mami nemugamba nti ono ye mwami ayagala okumpasa mwami Semwogerere nemumwanjulira mukyala musumba Serwadda wa Lugave
nangamba ekemere mbonde tede mwanyi naze na ye nangamba mami mchala msomba seruwade buno kusajwa obukadde na buo bumanyi ya ngama na basajwa abakulu beba manyiravu kakati oba nigwe yalina ye nangamba kemere mbe guma kubango obusajwa bumanyiravu obukadde akati mama tuno uliriza akati mami nangamba tuwa babasajja bakulu bamanyiravu naye walugafe mukakamu mujja kubeera mwena kasita mukama ya mukuwadde oli nangamba tikemirembe kiriza akasajja onze kale akati nga mwami semwogerere tufumbiriganwa mwana wange nga obutama buli bit so nze gwolaba wano najja wano nze 98 nga ndiko lijjoni gyotamanyi na bungi bwayo kemirembe tewali muzimu gutaneebakangako emisambwa gyonna omanyi waliwo ebintu ebikubeerako n'olaba nga biri nnomo so nagenda okujja wano nga nzize wano neyandeeta yali atambuza busera twaweeranga feneyo ku Victory mu ndeeba nangamba kemirembe jangu omperekereko atambuza buno obusera obunyogoga kati netujja nze nakula saagala kutambula mu makanisa nze manyi namalayo akati netujja twajja tutambula nomugamba naye nga totunda busera nangamba yigayo tugende yali muwala mu kiga netujja wano netutuukira mu nyumba wali waguru mwalimu abantu nga 15 nemubuuza nti ate kati ozze ludda wanangamba otafayo oligayo netuyingira mu nyumba musumba tomu natandika okusomesa mbanange nga nze saagala omwana omuwala akabaketi k'obusera n'akateeka awo nendiraana baketi muzeyi n'atandika okusomesa n'atandika okusomesa n'atandika okusomesa mpola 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 kyava atandika okusomesa n'ayita omukyala omu naga nyabo Yesu yakukolera ki omukyala n'ayimira n'agamba njagala kwebaza mukama okuvuna najja wano musumba tomu songa namuwulirangako naye nga naye namupinga lwakusomesa mizimu kakati ngenda okulya nangagamba musumba tomu okuvula najja wano bwentegeera nti gwe nazze nempulira nga nyize naye nalyoka agamba musumba nagenda okujja wano nga nina emizimu egineebakako nze gina emyoyo nga gimazeeko n'emyaka egisukka mu 2 nze ndoota abafu ndoota taata wange yangasa empeta nga ndiko lijjoni wama kakati omukyala wa bujulizi okuvula najja wano naliko emizimu nga gineebakako nze neebaka n'embwa nze neebaka nempulira nga nkutte nentuula neŋŋamba nti na wano waliwo abalina keesi yange mwana wange yagenda okumala okuwa obujulizi eyaleese obusera nga yasitudde kabada ya mu nyumba n'agikuba wansi neyabika ne bamukwata wuyo ate nga naye yali muweereza munnange wuyo ate nga muwala mu kiga nga waliwo amukwata wayo buli mukazi yana yateekako kakokola tondekanye ennyumba n'agyefuga kaakati nze nentuula ku busera nga bayi kati muzeeyi amala okusomesa oli emizimu gwe gyakuba teyava wansi nze nansomesa maama nalikoligyoni ate ngenda okufumbirwa omwami wange naye nga yali musamize yakava musabo ate ntuto omwami nange aleluya omwami nga yali musanize mpitiddeyo buyitizi kati munange wange omwami tufumbiriganiddwa sajja muzeeyi emyaka gye yangambye nenga maama abasajja balimba n'emyaka so emizimu gye gyamunywa gyamusimbako oluseke negimunyunyunta negimumeza n'envi okimanye nti twamala okufumbirigana mu mwezi gumu bwe guti tugenda okudda ku Victory mu ndeeba okwebaza mami nambuuza nangamba nti kemirembe atuuze n'emulamuwo ng'omwami yazeewo bannange gwe nomwana gwo w'obuwala n'owobulenzi nyamba buyambi oyogo weeganya weeganya zaabu bakyamukwese nyamba gambako nti aleluya ebyo biweeganyaganya biveeko oyo gwolaba kyembuuza bwe mba nina ennyindo ennene sisa amagulu amatono sirinya naawe genda va mu bintu byekwekwasa ebyembuzi kambako nti aleluya
Sagala biri kumi na munana kukuleka ngofanana ngofanana. Ate mukama bwaba kuwadde omwami n'okakasa nti yeye obanga wali tomuteeka mu mikwano gyo kundi Grace jangu Gloria jangu nawe ani masi nawe jangu panange mujje mulabe oyo namba ayagala kumpasa kati owatenga amaze kumubalaga ne bakutyoboolera omwami ate mukama n'agamba nti yeye kanino tomutwalayo gamba konta aleluya nawe togeza njagala kujjamu ekigendererwa ekyokwagala ebintu ebintu bakola bikole ekisabika kyamwami semwogerere namutwala nga alabika ng'akasajja akakulu naye lwa mizimu egyali gyamunywa ate tewali mukazi ataliiko kabina emizimu gibunywa bunywi teri musajja atali mulungi mwana wange oyo abulako munne oyo gwe weeganya kati no wali wagamba kati nowulira musumbako emirembe kati singa mutuuza ne mubuulira gwe yakampa akaneesibyeko akakwesibyeko mwana wange yeye kati wali wagamba faya kati ofayalingaki ofayalingaki erinnya lya mukama lyebazibu toyina byofayalinga wandisubwa zaabuwo mukama yebazibu tewali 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 musajja wa katonda wabweru wano tewali mukazi wa katonda yenna atakuwanga bujulizi gwe yafumbirwanga yali gete kati gwe yagala bakuleetere kuliimu ng'ali awo omusange ng'akubye amasuute abawala 18 bamusimbyeko bamwagala naawe odde mu kompetitioni nabo ate nga katonda yamukuleetera n'omweganyaganya bino ebyembuzi sitegede nti muntegede namu baleeta mutabanyi wa Yese omuto atagwanira bwakabaka naye nga yeye lekerawo okulabisa amaaso ag'okungulu kalaba obutege kalaba obukooti kalaba enjala kalaba obunnyo ne bw'aba ayina amalibu tujja kugula mannyo musumba kamire lwaki nkugamba bino ebiri jjawo ebintu byonna bye weekwasa temuli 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 musumba nasanga ayina ebbeere liti ebbeere bagalya naye yampasa yali alabanga ebbeere liri liti kati lyagwa nawanise liwanike nalitaddemu ebijinji kati ojja kulaba ebbeere liri mu kamwa naye nga kaleega siponji mwereere sitegedde timuntegedde saagala weekwasa ekintu kyonna kisobola okulemesa okufumbirwa kasajja kampi kasajja kaavu tekaliiko famire katoolo munange sisobola taliiko gyava taliiko gyava naye nga mukama yamukuwadde olowooza bameka ayogera ng'omulokole mu linnya lya Yesu ate mubeere baamazima temunimba mwaze mu lukuŋŋaana lwamu ate mubeere baamazima kubanga era nkimanyi ekumi terikyawa omu naye bameka ng'obadde oyina omuntu ate beera w'amazima wanika ng'oyina omuntu ompulidde kansembezeyo akazindalo wandimpulira beera w'amazima ne bw'oba mulenzi ne bw'oba muwala nga katonda yina gwe yakugamba naye ng'obadde wamugaana wanika naawo kati balowooza nti oli assistant holy spirit mwebali maama ate nga mukama yamukugamba naye nga wagaana muganda omulaba nga atawera omutunuulira bw'oti namuleeta atya mu maaso g'abantu ono omulema wangi ono omulema kalaba amanyi ate munange ayina eddibu ayina eddibu totegeera nti amanyi magule mangi njogera nammwanga ompulira musumba teyasoma ogenda katonda kukuwa senta ddeyo kati waliwo agenda ntandika okutawaana n'okuweerera hati oba katonda gwampadde naye sitegedde nti muntegedde ennamu njagala ebigendererwa ebirungi gambako nti aleluya
tugenda kufuwa nunga ambasabiti kankuwe bia wandiki kamba konta aleluya bia njogera wali waka yingira yingira nyumiruwa nyoku laba nga msome saba ntunga bawulira ntande soko bulira weda njogera ya ake mukama yebazi ndi mubyo mirembera esure ya abiri mu mwenda ya abiri mu mwenda 15 ebyo mu mirembe era kati wali wagamba ntate yani olwedde we nasose aha ekisoka abiri mu mwenda ebyo mirembe ekisoka esura abiri mu mwenda olunyiriro lwe 17 agambye atya era mmanyi Katonda wange nga gwe okema omutima era osanyukira amazima nze nga nnina omutima ogw'amazima mpaddeyo ku bwange bino byonna era kaakano ndabye abantu bo abali wano nga bawaayo ku bwabwe gy'oli nga nsanyuka ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu owa Isaaka era owa Isirayiri bajjajjaffe Mukama yeebazibwe ono omusajja agamba olika nagamba olaba amazima g'omu mutima gwange njagala kwogera n'abawala n'abalenzi wano bw'ofuna omuntu otobaako ky'omukweka paamatu bulungi bino by'okweka kweka totawaana beera n'amazima mwana gwo w'obulenzi omukazi ali kwagala bw'alitegeera nti omwami wange ayina amazima jjawo obulimba togenda wa muwaloyo ngo yine motoka ya mukwano go togitwala ne bobo ogitutte genda ogimugambe nti njigiddemu bugizi naye si motoka yange ekisooka kya byonna ngenda kupangisa ennyumba tugenda kupanga togezaako n'ogeta abana bakazi b'olaba baagala amazima beera wa mazima tomukweka nakivumbudde mu kiseera kino nti abakyala ba leero tebakyegomba kwegamba n'omuntu okugamba Mukama nti Mukama mpa sente mpa omusajja alina sente batono naye baagala omusajja ng'olina ky'osobola okukola ne bw'oba olunaku ng'okola nusu lukumi nkugamba mwana wange ow'obulenzi beera wa mazima gamba omuwala gw'ogenda okuwasa mukwano ntunda obuveera oyo muwala ajja kukwagala n'omutima gwe gwonna mugamba abaana b'oyina amazima gali nti nina abaana babiri naye banyabwe banjawulo oyo omwana omuwala akimanyi togezaako ne weewoomya ebyo bye bitta amaka gaffe divorce ne bw'olaba nga tezivaawo muwala gwe tolimba baana tolimba myaka mubuulire obuyigirize bw'oyina omugambe naye nzikiriza nja kuddayo naye mumpulira tolimba musajja myaka Mukama ne bwaba akuwadde omwami oyo natuuke wa taata wange nga mwami semwogere nebaza Mukama olw'omwami wange teyankisa yangamba Grace siyina ne mugamba tofaayo n'engoye ze nayanjuliramu nze nazeegulira ne mugamba kale gula ennyaanya zo gyangu neŋŋenda ewaffe neŋŋenda neŋŋamba taata wange ne mugamba ekisooka kya byonna ndeese omusajja atali kabbira yaffe ekyokubiri tajja kuleeta mwenge ekyokusatu mulokolewa nnyo ate tayina yadde ekikumi naye tulikola tulireeta nebyeyamuwa taata yali amanyi nti agenda kujanga lonsa nasookayo amasasi gonna baagakubanze mwami semwogerere yajjanga assistant holy spirit okawulidde ako sooka yeewammwe leka kugenda kweragalaga muleeta omanyi abamuzaala ewaabwe ava mu famire yabakabaka ewaabwe ayita Kabambi Igulu kojjaawe gwe ne baabanga Kabambi Igulu amuyita kojjaawe ebyo bali bitegeera ng'akuwasiza naye togezaako neweeragira mu famire eyo genda amayinja go naye banange muwala gwe nawe mulenzi gwe mpaamatu olowooza bw'opaakinga wali emotoka nga ya miliyoni 4 gw'ogyogerera owa ebbeeyi yayo yeegyogerera ewamu genda obagambe ndeeta mwami
oba mugaga oba mwavu gosoka yoyogere n'abaguli be wamwe obagame ndeta mwami atenga mulokole bakutegere ng'obudde bukyali ate omwogezi gw'omutwala si wa kukyala agenda okuduumira abako sitegedde nemuntegedde njogedde nawe ng'ompulira aboogezi nabajja eno bange mbamanyi balokole neŋŋamba taata bengenda okuleeta kati naye waliwo agamba musumbako emirembe wamwe olina eddoboozi kati kyembuuza omwami taata we yagenda okumukuba oba yesu yesu ampadde omwami ampa n'eddoboozi ewaffe n'enjogera nabagamba kandeete abalokole ate wuliriza katonda bamuyita opanga abafumbi nabajeene ekampala ate saatwala abafumbi tinabapangisa najjamu abalokola bamanyi okufumba otegeddeako be bafumbira abakobe eri neŋŋamba senga wange bano abalaala abebiikirira engoye nemugamba gwe tofaayo tuula wali ndeeta senga omuganda ebintu bye bajja kubikuwa naye tojja kusobola bya baganda nebagamba nti ate ndeeta omwogezi oweeyo taata naŋŋamba nakuna gyeba nemugamba nedda ndeeta abalokola abaddala abeeri nebagamba temufaayo abafumbi muyinaka babafumbira abekyalo ndeeta bafumbira banakibuga gwe eri baabuuza oyo omwana omuwala akolera mu kitongole kisonsula mu mbaawo mu victory mundeeba naye sitegere nti muntegede okategedde nkwegayiridde bw'ota difendinga mwami we anaali mu difendinga weyagala agenda aswalire wali ewamwe bwe bakugamba nti twagala kino saagala bakisabemuko njagala bakisabe gwe nga bano tebanajja kanziremu bulungi kirabika temuntegedde baanamwe owuli olulimi lwankugambye bano abagenda ne bagamba twagala kino twagala kino sookayo obibagambe omwami wange tajja kuleeta mwenge ekyo kyekisooka ekyokubiri byaleeta mu bisiime wangi byaleeta mu bisiime ebirala tuli bireeta nga ndi naye mutegedde ekyo taata yangamba bisha musajja omusajja agenda nemugamba taata n'okumuleeta kibadde kisa ate baideni yali mulogo ku kaalo embaga yange yalokola famire yewaffe yonna gambako nti aleluya naawe bino byonna amagezi kyekyakuleese wano ewamu agenda ofuuka eddoboozi lye famire omwami jajjamu omwogezi bw'omutwala ng'ava eno ebyokwogeramu gobimuwa wangi ate si gwomusasudde gwomusasudde noono ayogerera ewamwe gwomusasudde omugambe genda oteesa omuyaga omwami agenda okutuuka nga tewali ate abafumba bakufumbira okusinziira ku busamize bwewammwe twala abalokola abalimu amagezi obagambe nimuje mufumbe ewaffe otuuke mu basenga abo bagambe ndi mukazi mulokole ndeesa bano abantu bafumbire omwami wange abantu babattira ku mikolo ekikulu kyabyena zuukuka okusinziira ku bakagulawundi ewammwe temufumbira temuwasa katonda akuyisiza ku lugwanyi oli wano onyooma n'omwami mukama gwakuwadde omukazi oganye okumuwasa ate nga yagenda okuwangula mugenda kukwatagana mukube n'emisambwa egibadde gyakusiba naye sitegere nimuntegere namwe katonda anoonya mitima gwonoonya figa ye nenziramu nempulira mukama ntaata tondeetera saagala ggwanga lyaganda tompa mujaluwa tompa mudinka kati omudinka bamuwaane katonda leese mudinka simwe mwagala abawanvu ate kakati weganyaganya sitwala mudinka aleluya okiwulire mukama yeebaziwe nyamba mwana gwe ow'obulenzi nkwegayiridde
edda abantu bagendanga okukola ki okuwasa twayina abazadde abatulabira muntu n'agenda ewaffe bawasanga families n'agenda n'alaba famire omuntu ono mwava kati gwe munange wange togenda kulambula famire katonda bw'akulaga omwana omuwala akwata ebyawandiikibwa soma anti si ekyabaleese genda mu bikolwa byabatume Acts naye neewuunya Lusifa ki abaana abawala abato abato oli wano osumagira ku myaka gyo bannaani kati woosumagirire ngo wenkana booli emisana pereketya wano nyumba n'abakadde notegera nti bamba emyaka gye gibabongoosa naye ku myaka gyamu ate oba sijja kubazuukusa wamaŋŋambye ekyawandiikibwa bikola ebikolwa by'abatume essuula emu essuula emu olunya lwabiri mu ennya ebikolwa by'abatume essuula emu olunyiri olwabiri mu ennya olwabiri mu esatu agambye atya n'olwabiri mu ennya aha olwabiri mu esatu ne balonda babiri Yusufu ayitibwa Balusaba n'atumibwa nate erinnya Yusito ne Matiya ne basaba ne bagamba nti gwe mukama waffe amanye emitima gy'abantu bonna lagako omugolonze ku bano bombi aweebwe ekifo eky'okuweereza okwo n'obutume Yuda bwe yasubwa agenda mu kifo kye ye ne balondaani ne babakubira obululu akalulu ne kagwa ku Matiya n'abalirwa wamu n'abatume kumi n'omu kakati Bayibuli egamba bano abasajja baali banoonya ekifo omuntu asobola okudda mu kifo kya Yuda eyalyamu Yesu olukwe baasigala bali abayigirizwa kumi n'omu ne balabanga mu buli ngeri yonna bateekwa kusigala nga bali kumi na babiri ne bakwata abana abasajja ne babateeka mu maaso ga Mukama ne bagamba nti ayi Mukama gw'omanyi emitima gy'abantu bano fe tubaleese twagala kuzzawo ekifo kya Yuda eky'obutume bwe yafiirwa Katonda akalulu n'akasuula ku Matiya twate ekyawandiikibwa musajja gwe tojja kumanya famire y'omusajja omukazi gw'ogenda okuwasa genda mu maaso ga Mukama akubikkulire omutima kintu kikulu nnyo nabawa obujulizi wano nayina akamoto kakakaribu waliwo waluganda mamange yakampa nakavugira emyaka ena akamotoka ne tutuka okukatunda n'omwami wange nga kawedde nga kagamba kafa ebyengerigeri akati nakatwala mu katale mbuwe zituuka eyo emotoka baziwa bbeeyi mu bibanda byazo bakawa ebbeeyi nga bakatuuka bakakatuusa ne bakawa miliyoni musanvu ebbeeyi omwami wange n'ankubira essimu n'angamba nti Sheri akamotoka batuwamu miliyoni musanvu ate twali tukakozeeko ku ngulu yonna mwami wange mwe yayigira nga yakatomeza tomeza naye twakafuuyira ne tukagolola ku ngaka kabibambi ne mugamba babatuwa miliyoni musanvu toddamu batuwe kaakati ekizibu kyali kugistatinga kasita bagikoleeza omuko ogwavaamu gwe gwali gulaga yingini kyeri ii ne balyoka bagamba ii ate musikese zemotoka z'abakazi bazaagala nnyo aga ii kana akantu engeri gye kalabika ku ngulu munda kavundu nnyo munda ki gwe aba amaaso mukama yeebazibwe ne bagamba akantu kavundu kazibu bankampaamu miliyoni nnya naye sitegede nti muntegede mundabika bampaamu miliyoni musanvu emotoka yennyini sikayumba yingini nolwekyo omusajja omutuufu yingini n'omukazi omutuufu yingini omutima kintu kikulu nnyo nnyo genda mu maaso ga Mukama bamukubikkulire ogambe Mukama ndeese omukazi ono Mukama omusiima mpa omutima gwe Katonda genda kukulaga kye bayita munda bino byoleyi Mukama Katonda nange otuuse okutwala n'akulya kati waliwo agamba faya kati ofaya alingaki Mukama yeebazibwe akamotoka kandibirira ne bampaamu nnya
Kitegeza emoto kasika yumba emoto kayingi ni wakutambula na yo munda wakuru nyo ebigendero byetu ina Katonda byatusasula towasa mukazi lwa sente tofumbira mukazi oba musajja lwa sente mutwale Katonda kubanga mukuwa de abana bange njagala kubagira ya mazima obufumbo butavudde wa Katonda geyena njerere gamba konta haleluya geyena yokunsi sagara ove wano enkya ofuno omwami baulina nti wa divorce enze Bible gama mu kitabo kya Yokana kisoke sura 5 olunyo lwokuna Yokana kisoka 5 nya bule kyasaliba Katonda kiwangula ensi Katonda bwaba kuwadde amaka yagalabirira Mukama yebaze buli ekyasali bakatonda buli kisali bakatonda kyekikola ki kyekiwangula ensi mbega yiridi nsobodde kemirembo okufuera nga ndi mumaka tekyali kyangu kemirembo yali kemisambwa nga te n'omwami gwe nafumbirwa yali musamize ng'emizima egiri wali gisenya n'amannyo naye olw'okuba obufumbo bwaffe bwatandikibwa Katonda yatulwaniridde na guno guju Katonda ajja kulwanirira ng'omuntu gw'otuteyeye olwaleero njagala kugamba nti omusajja gwanyina mu birooto nga takugambanga kwoyo muveeko tugenda kabirira Katonda omugambe nti Mukama olwaleero siva wano nano omuntu kubanga oyo alemesa Katonda okuka okategeddeako byenjogera waliwo akayingira ye ab'emabega mumpulira wamma omuntu atakugambangako mufulumye nabawajuza obujulizi omwana omuwala nasanga ali mu kisiibo kiki Mukama nikwagamba ndabanga emikolo gyange egirudde nemubuuza wafuna omwami Mukama yangamba ngenda kufumbira President Museveni sitegere nti muntegere omwana emyaka 28-29 ali mu kisiibo embaga ekoze ki Mukama yamugamba agenda kufumbirwa ani olowooza Sara kijasaba munzira munamwe bangi nnyono gwe tuli wano omukyala we nkisa zaamu talina walaga ne bw'aba avuddewo asobola okumuwasa jjajjaawe gwe n'olaba ng'omaze emyaka nga ne gw'osiibirira mufumbo ayina mukyala we be baana be tuyina ekkanisa nsibe enzibu enkya n'ogw'eddalu nga guwesibyeko mufumbo ate okimanyi mufumbo naawe okazi osigaziza embiriizi musajja gw'olwanira mufumbo okimanyi ayina mukyala we kati Sara kijyosawo okujja kongeva magombe be baana be tuyina olaba kulwawo gw'oyina ekisooka kya byana takugambangako ate n'omulala gwali badde olowooza nti yeye mufumbo ate musumba waliwo ali mu kisiibo kya Pulezidenti Museveni waliwo yeesiba ku taata wange musayika yange okuva 9 na guno gujwa kyalinze naye Lusifa muyaye Lusifa muyaye emizimu gy'ekika kankubuulire bw'otalizuula mwana wange osobola okubeera mu bulokole ne bukutama ne bukukeeta omwana yansanga wali mu ofiisi zaffe enkadde nambuuza nti kemirembe kino sikirabanga kumusumba bwe nkubuulira gye nvudde wange bannange empere n'embye n'obulokole olwaleero njagala kugamba sagala owere n'embe naki n'obulokole obulokole bwina Mukama waabwe yabutandika njagala weeyanguyiriza omugambe nyamba Mukama nyamba olwaleero nyamba okufulumya gamba konta haleluya tugenda kukabirira Katonda omugambe ndi Mukama nono naye mufulumiza wategeera fulumya ekintu kyonna ekiremeseza Katonda okuka saagala kwekwasa kugaana musajja kumufumbira kubanga teyasoma
Eyo nsonga nafu. Ogenda muzayo. Katonda bakukaka santi yeye. Wegenderezo musajja omulabire. Okawulidde ako? Gundi yandabidde omwami. Bwoba kulabira omwami ddayo mu maaso ga Mukama. Amanye emitima gy'abantu. Omugambe ti Mukama. Ono omwami gwe baleese yeye. Musajja gwe bakulabira omuwala. Saagala divorce kuddayo kuwulira muwala gwe. Nkukomekereza musajja gwe. Ng'otudde mu kizimbe kino. Sikusubira kuva wano ogenda omalega wampa bakazi. Enkya bawulire ng'omukazi gw'awasiza wamugobye. Wafunye mulala. Wegendereze. Gw'otwala ekisooka kya byonna. Totwala malayika. Nze mwami semwogerere yampasa nga ndi musumba. Naye kata mujje mu bulokole. Nga mukuyomba nkwata kisooka. Nali sikimanyi nti waliwo enjawulo wakati w'okulokoka n'okukyuka. Abantu bangi ekitusibye embala. Embala, karakita. Emitwalize yaawe emitwe. Okusinziira ku mbeera zo. Bangi zitulemeseza n'okufumbirwa. Tuyina yadde akayisa yadde. Kati na mwami semwogerere yantwala ky'ogudoolaba na kano kankalongoose kasita kagudde mu mutu. Bino by'okulwawo mbu oludde mu courtship. Wangi? Okyayiga muntu, tosobola kuyiga muntu. Tebakulimbira bwerere, yakwendera bwerere. Mwami semwogerere yantwala ate nebaza Mukama ne courtship yaffe teyalwawo myezi esatu. Naye nga neewoomezza. Ntegeera? Tasobola kumanya nti ndi katulako ebisebuka. Mala kutuuka ne mulaga kye nzitowa. Naye sitegedde nti muntegedde. Nga ndi muyombi ekiteetaagisa. Mwami semwogerere namusanga n'abantu awaka. Seka emirembe sigoba bantu. Naye just bagendanga bokka. Naye ombanga ne mwami semwogerere ne basiba mengugu. Ne bagenda finally n'omwami n'agenda. Ne nsigala nga nkuba mizimu gimenye maka gange. Ne ngamba kirabika kawuulo oli. Yabulukukidde mu maka gange nakuba kawuula. Abamu n'okuba n'emizimu nga tekulayirira. Oluvannyuma lw'okukuba kawuula, Mukama n'angamba ebigambo bino. Kemirembe, tewali muzimu gumenye maka go, naye akamwa ako gwe muzimu gw'obufumbo. Ng'okuyomba, omanyi okuyomba n'ozuukuka n'ekiro n'otuuyana. Naye n'oyomba, n'oyomba. Baana bange, mbagamba ebigambo bino. Kola ku mpisa zo. Mpumba wumba. Kola kuki? Yiga enjogera y'abantu. Walibadde wafumbirwa naye enkwata y'ebintu nfu. N'enzira mu gy'oddamu abakusuza baasoberwa. Kera ku makya bw'oyimba obuyimba obuli feeke. Yanwanire entalo zange. No, wasuze mu ddiiro ly'abandi. Yanwanire entalo zange ne weekolako ebikunta biri wali. Olinze abaana b'awaka be babajisitula ebikunta byo. Ennyumba sinsiimuule ate mubeere bw'amazima mu nziremu. Ennyumba sinsiimuule ebintu sibyoze tojeewo bikunta emito gye mwezizisa giriji tegisinisa amannyo. Kaakati njagala mubeere bw'amazima. Omuntu waliwo omuntu ayagala omuntu atakola mirimu awaka. N'omuntu ayagala kukuwasa agenda kusookera bano bakusuza gy'oleka ebikunta. Kato oli wano okuba omanyi mu Victory Mundeeba neebaza Mukama olwa musumba Sserwadda. Mu Victory Mundeeba mwenakoleranga olugambo n'okulimba ne kavuyo yenna. Ate mu buli ngeri yonna omuntu alina olugambo n'okugeya tosobola kwewala ebijekisoni. Nze ngabonnako pas muna Katonda munaba pa
nkuba muzimu gwa kuganibwa omune kamafi yesu nkocho muliro mbako echande zira rejection rugambo amanyi bible egamata abantu bange bazikiride lwabutamanya so si lwabutasaba empisa zonzibu kyekino ekintu kye tutabagambyeko ne tubasabira tola mafuta ekizibu ekiri kugwa ne kyeyongera okujinjimuka togambwako tobuulirirwa toyina mulimu gw'oyagala kukola olingala obunane wabuli enjala ziringeza na mulimi encya ngenda kusabira ate singa lwakuba nti abangi sibamanyi nnyo naali kubuuziza lwaki tofumbirwa mu 2018 kubanga kusinziira ku matiriyo gwe tukuwa tukuwa busafi genda okyuse gambako nti aleluya nkwegayiridde ofuna busasi kati kyusa enkola keera ku makya longoosa ennyumba mutegedde bulungi bw'oyoleza engoye eyo omuntu akusuza engalo zikutuka bannange ngenda mu masikwaya wangi ngenda mu masikwaya bannange ate tuyinayo okuyimba kwa kawungeezi okuyimba kwa kawungeezi sinakugaana naye abakusuza bakaaba abazadde bakuzaala baasoberwa abalala muyina n'abaana be mwakwata ne musutuula mu kyalo oyina akaana kuba essimu mugambe mami kunakulekera akaana nsonyiwa naye bwe ndiba nteredde maama nja kujja naye toyagala nakumanya wabula osala essaala ayi mukama katonda wange mulinnya na mukama waffe yesu taata nyamba katonda omuyinza w'ebintu byonna nkwatirwa ekisa mukama mukama sikyali wakika ekyo muli akamaffe yesu ndi wakika kitukuvu ndi mwana wa katonda ewaffe mu ggulu ndi muzukulu wa ibulayimu ndi muzukulu wa isaaka ndi muzukulu wa yakobo ndi mwana wa katonda neddira kibi akabbiro sitaani muna akamaffe yesu kuso mwana wa katonda muna akamaffe yesu ate wagenda okuva ewama nga bakuyita magureti za lwangu n'otuuka eno ne weeyita nze musana gwansi kubo lyabalamu Holy Spirit akati ndi mukazi wa myaka 5 naye siwulirangako muntu yeyanjulidde wa Ibulayimu wakategedako nti yagenze Isirayiri okwanjula naye famire yona wagiyiwako omuliro mulinyina mukama waffe yesu eye famire enjokya omuliro mulinyina mukama waffe yesu era njeyawulako nze ndi mwana wa katonda nze nava mu ggulu ewaffe mu ggulu bw'ofuna omwami akutwala akubuuza bakuzaala wakyamuliibwa kakati kyamuliibwa bulijjo bw'oyokya amanya wagakyusa dde eno tumanyi gundi Gloria musana gwansi kubo lyabalamu assistant Holy Spirit batandika omwami atandika okujja nolyo kaka kitawo bamuyitaani so si Ibulayimu bamuyita kakwandi kakati bulijjo lwa kwegayiridde tugenda nitulokola obusolosolo obwembwa famire wajyokya omuliro so katonda agikubanja kuba emizimu egifugira mu famire naye eyo famire yo kola ku mbala ŋambira oyakuliranye nti kola ku mbeera zo si nyangu kola ku mbeera zo kabe kasinge wano waliwo agenda okuva wano nga bakulabye obuzaaliranwa bwewammwe tebulina we bukolera kemirembe naalibadde wala ayogera naawe nalokoka 84 naye nkimanyi okubeera mu bulokole nga wakona ate nga teri kintu kyankonya mbala maama obusungu bunkoze kibi nnyo maama bunjiridde amafuta nnyo nfumbiddwa nkuze n'abali mu maka gange nga bankaaba okuva 98 ne mu kifo kino tewali muweereza wa neemutundwe asobola okugamba ne musumbako emirembe yali anvumye naye akabenje kalika sitegedde nti muntegedde byenjogera waliwo akayingira yingira akabenje kali ludda wa
habena bona bana ataba wano bakibanye tabasumba be mutundo bambike mirembe sawa yona habena ne kasimayiro na yo manyi simayiro ya kubutwa ngambiro ya kuliranya nti muwala gogenda kusinka na family tali nyangu kola kumbala mugambe nawe ugende kusisinka na family mama balamu bo balinge njuki famira yogenda okuwasamu musajja gwe olwalero nkwekayiridde wazze mutundwe teeka yamatu katonda abadde okuteeka teeka neewuunya n'okujja wano neweesumagiza ebyembuzi muwala omuto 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 oli wano wasumagira ku myaka gyo woswaza n'okuswaza kati waliwo agamba musumba batulage owanga watyanga mukulaze nga yeewuwo aleluya mukama yeebazibwe kola kumbala katonda akuleese mutunde mu conference esembayo ogenda kugwa mu famire maama nga yeetaaga omwana omuwala nga bamubuuliridde n'abagenda okukubuulirira gy'ogenda okufunira boogera ku bya mu bisenge naye ng'embala nfu nfu osinkanye famire babadde mu bumu bwe bati eriko balamu bo balinga enjuki kwe wali ewebuuziza muwala gwe lwaki katonda yagamba abaana ba isirayiri nti muva mu nsi y'emisiri muyingira mu nsi ensuubize naye gye mugenda ensi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki ensi ekola gye lwaki baageraageranya ku bino ente n'enjuki lwaki baazigeraageranya ente tomala gagigwako naddala fe abalaalo n'ogigwako ng'ogikama ani ente z'ewaffe kanzibalage kubanga ye famire abamu gye mugenda ente bayimbula akayana ne bakaleeta ne kajja ate ente bagigumiikiriza netuuka ekiseera ky'okuzaala bw'okutuuka okugijja maamata basumulula akayana ne gatandika okugiyonga kaakati ono omukami aleeta omuguwa tagisiba kifuba muntegede bulungi bagikwata mpola bambi n'agisiba nga alinga atagisibye naye ng'agisibye temusamba kaakati waliwo akwata akayana ono omukami akami muntegede bulungi akwata akayana ono akama kati ne waliwo ono abeera bbali akwata ebisubi oba egunda ebikoola ng'awugirira ente eno enswera zireme okugiruma n'eba maamata kata ate waliwo akute ewaffe waliwo kye tuyita enkuyo enkuyo bakwata ebigoogwa ne babusa mwebali nasalasala bwabata ekigoogwa ne bakisiba wano wakati kakati abeera agisiimuula ono agisiimuula yagijjamu obugundi mu matu ontegeera kakati bino ebyokugisokoola mu matu ng'agisiimudde bijeerabiza okusiba amata eri neeta jjukira eri bakama bawugirira enswera tegiruma ono agirimbalimba nga bwagikama mulimu n'abantu boogenda okujama ebintu naye kubakwata mpola ngoba ng'abantu babuuza omuwala oyo yasobola atya okufumba mu famire naye nga mwana wange ogenze otegedde katonda akuleeta mutundwe tewali kye tutakusomeseza naye nga katonda akuteekamu empisa esobola okugumiikiriza n'abavumi ne bakujerega ne weeyanza ezo waya ezibuuka ez'embuzi sooka ozireke ewamu ez'entondo tezigenda mu maka ontegedde bulungi naye ogenda okusanga ng'ente ebadde yalikuwadde liita bbiri oba ssatu ng'ekuwadde liita kkumi yeerabidde okusiba amata lwakugikwatirira n'ogisiimuula n'ogijana n'ogikola eri ekuwa mulimu abantu b'ogenda okukwata empola ate bw'oba nga musajja gwe nawe mukazi gwe olina katonda wo gy'agenda okusimba ogenda kuyingira mu maka ogenda kubuza kye bayita ebbaluwa ontegedde bulungi
obuyigirize, you know, loruzungu, sasa. Gyogenda na munango ogenda kufuka nga ataso motero jeye bibyo. Wanji? Ogenda kuyingira mu famire eyo mukasajja gwe. Gwobango nokwatagana ne Katonda n'omukazi Katonda gwakuwadde. Ebya byobuyigirize soko biteke wansi okoleka okwagala kwa Katonda. Sitegede ne montegede namu. Lwaki bageraageranya omukisa guli mu njuki? Enjuki? Enjuki? Ogiyita ya kusaga enjuki? Ogijjeko mu bisi bwayo? Gwe? Katino mulima abantu nga bokya balinga enjuki naye nga Katonda gyakutwala. Musajja gwe gyogenda okuwasa mu bokya. Nga ne sente zoyina tebajja ziraba. Wabula bavumi bajerega. Ate bw'ogwa mu kabira zaffe okagwako. Sitegedde nti muntegedde manange. Yanjagala waliwo akayingira yingira. Kyuka ongambira oy'omwana omuwala nti wali badde wagenda dda naye mbala. Mugambe era gwe wamulese. Erinnya lya Mukama lyebase. Tufaayo ngenda kubata. Kola ku mbala. Embala erimu ebintu bingi. Embala erimu okwegendereza. Erimu okupima ebigambo by'oyogera. Erimu okwawula gurupu z'abantu b'osinkana. Erimu okwegendereza muwala gwe mu linnya lya Yesu nawe musajja gwe. Weegendereze. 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 Nasokedde munda naye munange wange kankole kanjugera omwoyo wa Mukama kyantadde ku mutima. Ontegedde mukwano? Yensonga lwaki saaba wadde na mutwe? Kubanga mujagamba nti musumako emirembe enjiri yagitalaze nedda. Kola ku mbala. Eyo embonyabonyeza obulamu bwange bwonna. Kemirembe gw'olabira wano senderangako mu bulokozi mu linnya lya Yesu. Ate nga mu buweereza nkwata kisooka naye maama omumwa. Eki? Olunaku lumu naveeyo bugiri kuweereza natuuka kiro. Ndi Naalongo. Ngenda okusanga ng'abalongo balimu. Omwana yabanazza bukyali ate ne baddamu ne beeguddugaza ne beebaka ate tebalina mu katimba. Ne ndyoka ntuuka. Ne ngwa mu baana. Ne mpita omuwala alera abaana. Gwakisaake! Abaana bange lwaki beebase nga tebali mu katimba? Ekyokubiri. Lwaki beebase nga tebanaabye? Omanyi obusungu tebukulaga. Buzi b'amaaso. Lwaki abaana beebase nga tebanaabye? Ekyokusatu. Lwaki engoye zebasibyemu zebasuzeemu? Ne mugamba yanguwa. Yanguwa! Mpa amaaso agookya n'aganyogoga. Yanguwa! Mpa nayitiza abaana bange. Yanguwa! Ndeetera sabuni n'ebbaafu. Yanguwa! Omanyi omwana okumucunga ng'ataazaalibwa? Muwala gwe ogenda kufumbirwa kola ku mbala nkwegayiridde. Empisa so si nyangu kubanga ne gye wakulira si wangu. Eno ewaffe nkwegayiridde kankuwa obujulizi. Maliriza okuyombesa omwana Mukama n'alyoka anjimbirawo ku sport nangamba nti kemirembe. Oyo gw'okyunga naye mwana ng'ababo. Ebintu by'omutumye omulundi gumu ebintu kumi situka obyewe ate omwenenyeze. Njagala kubagirayo amazima ky'okwenenya kyalema. Naye namugamba nti ndeetera amazzi goka ebirala mbyewe. Mukama n'angamba ebigambo bino. Kemirembe tewali muntu alirera baana bo. Kemirembe weeyisa bubi. Kemirembe ate kankubuulire ayogera naawe ofanga bwe. Ekintu ky'odiringa nakyo nga si kya buzaaliranwa obusungu obuzaale kisiraani. Embala enzaale kisiraani. Bumbunyabunyeza nnyo. Nnyo. Mbunyebunyenya n'obusungu. Bungiridde amafuta. Bungobyeko emikwano. Kati n'obungobyeko emikwano. Gwe bikugobyeko naye alikuwasiza. Akutuula kumpi n'olyoka omwamira. Nawe genda tonosibako kakati uliriza omaze okumuboggolera banange hese empisa zo n'olyoka omuleeta omututejangu tugende
Oyeno yagenda okumpasa. Urusi nobuta mwanjula noda mmikwano jenede. Mami musajja watu yesigamye kizimbe wali kutoto. Yakulinza anti mikwano je. Mukifo kyokumula bantu oli wamu ne muno mu bwangunyo onono ye mukwano gwange yagenda okumpasa. Oba boyfriend wange gwe nsubira okufumbirigana naye. Bano ne bategeera nti ono muli naye. Toyinaga mulagayo jiro lya nobuta musibula munange ali wali ayimiri naye banange ngambiro oyo omwana omuwala nti kola kumbala. Yego wamulese. Ate noda ku mizimu gya Mukama n'ogikuba muni akamafu Yesu njo ky'omuliro buli muzimu nedda nga tonaba kudda ku mizimu kugikuba okimanyi nti osobola kubanga gwo watta amagenda go embeera zo nzibu ne b'osula nabo bakukaaba n'abakusuza bakukaaba n'abakukozesa bakukaaba kati wenjogerera wakakuba boosi akukozesa kati oyagala mukazi naye mizimu gy'ebika kisiraani eneeyisaayo embeera zo olowooza oli mwangu toli mwangu Katonda akuleese neebaza ekisa kya Katonda olowooza tewaliyo singa ataze olowooza lwaki waze ate ne batuseetinga tujje kubanga bakimanyi Katonda akimanyi obudde bwe butuuse kola kumbala kawula mwangu okugenda naye kibayita embala kisiraani ate kigenda okitegedde oba oli wano nga tutandise okugoba emizimu ku bantu gwe muzimu gwo muveekwa tukulumba muveekwa mu linnya na Mukama Yesu tukwokya omuliro tukusimbula oba oli awo ng'omuzimu gutandise okukaaba katugenda n'atusangaka kakati gitidde omusumba n'ekanisa naye kasitoma waajo ntegeera muli butoola emizimu negikwesibako negikulemesa n'okufumbirwa lwakuyomba negikulemesa n'okufumbirwa nkwegayiridde tugezaako muwala gwe omwana omulenzi okukwogereza n'akulumako nga temunagenda kasita akuluma tajja kutwala ne bw'aba akutute tali kwesiga okawulidde mulenzi gwe ogenda kwogereza omuwala oyo omaloku otegedde ate oluusi nga gwolumyeko bamulumaalumako dda agenda okulaba nga totuukagana na mutindo n'akuyuwa sitegere ti muntegedde kati waliwo agamba musumba ekyo kirimu sitaani nnyo nyo gwe toli mufumbo bwolifumbirwa ojanga mulukuŋŋaana lw'abakyala n'otegeera singa mwami semwogerere yanumako nga bwekyali teyali ntute ekyo kyama ky'abafumbo kabako nti aleluya naawe hey, Katonda yansumulula kati ndi mufumbo kubira Yesu mu ngalo kola kumbala kola ku mpisa zo kyusa ebikolwa bye waze wano kunaaba nafunye ekirooto nga muno mulimu abaana abawala baali babadibya nga babakolerako eddagala ku private parts zamu Katonda agenda kubalogolola Katonda agenda kusumulula abantu mu kizimbe muno wano waliwo abantu nga baali bakuloga kati fumitiriza otaddeko eddogo n'oteekako n'embala setani ne yekwata ku mbala okutamakaago waliwo amaanyi mu kifo kino agatali ga bulijjo omwoyo mutukuvu omwoyo mutukuvu nyaniriza okubeerawo okwo bwekweko bw'amaanyi gange wandaze ng'osumulula abaana ab'obuwala nabo bulenzi Mukama wandaze ng'ologolola ekibiina kino ssuubi ly'amaanyi gange kino kye kiseera okuyiringisa ekivume essuubi ly'amaanyi gange bano abantu baali badde balabisa ekitiibwa kyo naye omwoyo mutukuvu maanyi gange nnyimusiza abaana bano Mukama bangi babadibya Katonda waba Katonda ekigambo kyo kigamba eyo teri ddagala mu Giriyaadi teri musawo
naye kiki ekiremeseza abaana bange okusumululwa? Waliwo amaanyi agasumulula mu kizimbe muno mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amagombe gakuta, eddoge lya kusiba likuta mu linnya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Egyemisango gikuta mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Eri eddogo lyebandaze ligenda, ogwo muddibo gugenda mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bangi be baaloga, bangi be baasiba, bangi be baagulika, bangi be baasiranya, naye omukono gwa Mukama, omukono gwa Mukama, omukono gwa Mukama ogutazi ogutayimpa ye gukusumulula, gukutaasa. Osumululwa, osumululwa, amaanyi g'eddogo gagenda, emizimu gyekika yimira ku magulu go, yimira ku magulu go, yimira ku magulu go. Omwoyo w'ekitiibwa kya Katonda, kino kiseera kikyo tukowola amaanyi agava mu ggulu, tukowola amaanyi agava mu ggulu okufulumya omukazi oyo n'omusajja ono, okufulumya abaana baffe Mukama, abaana baabaloga, abaana baabasiba Mukama, embara obusibe Mukama. Yogera ne Katonda, kaabira ekisa kya Katonda, ne bw'eba embara egenda, ne bw'oba obwenzi bugenda, ekikolimo ky'obwenzi kigenda, ne bw'oba rejection egenda, ne bw'oba masturbation egenda, ne bw'oba obusiaga kigenda. Kolola Katonda, kolola omwoyo wa Mukama. Katonda agenda kufumbiza, musajja gw'ogenda kuwasa, mukazi gw'ogenda kufumbirwa, ekyakusiba kikutuka, ekyakusiba kikutuka, amagombe gazikirira mu linnya lya Yesu. Yogera ne Mukama, yogera ne Mukama, yogera ne Mukama. Saba, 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 ne bw'oba osiyaga, ekikolimo kikutuka mu linnya lya Yesu. Ekyo ky'ogamba Katonda akimanyi. Yogera, genda maaso ga Katonda, genda maaso ga Katonda, tandika okusaba, kaabirira Katonda, kaabirira Katonda. Olwaleero mugambe Mukama, olwaleero nzize mu maaso mukwano gwange, kaabirira Katonda wange, nzize kunyamba mukwano gwange. Tewali mulala asobola kunyamba, tewali mulala asobola kunsaasira, tewali mulala asobola kunsisinkana. Okusaba kwa Katonda wange tukwidde mukwano gwange, kunyamba olwaleero, kunsaasira Katonda wange. Katonda w'amaanyi, gwenanyini kisana okusaasira, ye gwasobola okunyamba, nzize kukaabirira nate. Emisana ga leero mukwano gwange Yesu, jago nsisinkane, onzigyamu buli ekibadde munda munze. Obusungu bubadde bwampamba Mukama, olugambo lubadde lunnemeseza okukulaba Mukama, badde n'obujja Mukama, badde kuula ebinnyo Mukama, obwenzi bubadde bwampangula. Tayo olwaleero Yesu, nzize mu maaso go gankukaabirira Mukama, tuyambe tata, tuzze nga basingo Mukama, nga tukukaabirira, twezze kunoonya kwe Mukama, twagala kukulaba. Jangu otuse obulamu bwaffe Mukama, jangu otuse embala zaffe Mukama, jangu otuse obuzaaliranwa bwonna mukwano gwange Yesu. Tukwegayirike tata, tusaasire, tunaaze Mukama, tukyuse mukwano gwange, tuzze bujja Mukama, tujjemu buli ekibadde munda muffe, ebibadde bituwangula bibadde bingi Mukama. Olwaleero mukwano gwange, tubadde twakuvaako, tubadde twakuleka, tubadde twakyama, tutambulira magezi gaffe, olugambo lubadde lutuwangula, obujja badde butuwangula. Obusunko Mukama, okuyomba Mukama, obwenzi Mukama, obutasonyiwa, tukwekayiridde Mukama, tutambudde nga basigwa Mukama, naye nga tulina ebibadde bituwangula, embeera ebadde etuwangula Mukama. Abamu
kuberwa ebatembala mukama naye tuze masogo katukukabidira tata tuyambe oyiringe tete mulama mulama wafe tata tubadeko kusekererwa tubadeko kunyamebwa mukama tubadeko kulekebwa wotata tubadeko tuvumibwa mukama tubadeko kusekererwa tata abamombala zafeza zibadeze tuwagula tata tukweka yirike mukama ebisa zibadeza tuwesamba tata tukweka yirike baramu abami batuleka mukama oluwembala mukama nayo olwalero tukomyewo mukama kubanga okamba bwetunakomangawo tawona okomangawo gyetuli kati olwalero tukomyewo kati okukabirira kabirira katonda mukwano gwange kabirira katonda olwalero omugambe mukama nyamba omugambe mukama nsasira omugambe mukama nsonyiwa nalaza mukama nalaza katonda wange buli ekibade kyakwa kyobulamu bwange ekibade kyabusiba mukama ekibade kinamasaza mumbeera eyo obutafumbirwa mukama eyo obutawasa taata ogwalero nzizo gyoli onyambe mukama okwatirwa ekisa onzisinkane mukwano gwange nyamba katonda wange buli mbala yonna batye munda munsi batye n'omutima omukyamu mukama batye n'omutima ogwejjinja abamu bubadde buyomi abamu bubadde malala kubadde kwegulumiza lubadde lugezigezi kabadde kajanja mukama kabadde kacapisa mukama olwalero nyamba mukwano gwange nyamba katonda wange olugambo lubadde lumpangula batye nyina obujja mukama batye sagaliza mukama abamu bubadde bwensi kubadde kwematiza naye olwalero osaasire onyambe mukama okwakirwa ekisa nyamba katonda wange nyamba mukwano gwange jagoyiringese mukama buli kifunda kyonna tata ekibadde ku bulamu bwange olwalero tondeka mukama tondeka katonda wange tondeka mukwano gwange wamirira katonda kabirira katonda saba mukwano gwange sabanga okabirira katonda tuka mutima gwo maaso ga katonda yakatonda judesa n'okusaasira yoyasonyiwa obutali butuukirivu bwaffe yoyo katonda atuyamba saba mukwano gwange labanga ofuka omutima gwo maaso ga katonda labanga owayo omutima gwo maaso ga katonda yakatonda asaasira yakatonda ayamba labanga omukabirira kabirira katonda mulokole fuka omutima gwo maaso ga katonda kabirira katonda olwalero yakatonda asobola okuyamba ogambe mukama wange yesu olwalero buli mbala yonna ebadde nemeseza mukama ebisamba tesiina mukama batye nyina obujja bungi mukama batye sagaliza tata batye nyomba nya mukama batye n'olugambo mukama olwalero yerengesa buli mbala yonna mukama ebadde mu bulamu bwange nezeko kabirira onyambe mukama bwotyo nyambe tewali ananyamba tata bwatyo bwekutuukidde mukama kamuddu bwatuukira mukama we kamwana bwatunuulira nyina kamusana bwatunuulira mukole we kyange bwatyo bwekutunuulike okusobola okunyamba mukama okusobola okunsaasira ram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 a kabirira katonda w'omukwano kikulaba bw'osaba wali watudde obutuusi gwe weweyo maaso ga katonda wali wagamba bulijjero bw'ebityo bwe bibeera kamulundi kuno siwe ogamba katonda ogamba mukama kaluno siwe nzizo bwentyo olwalero nyambanse ogamba yesu nyamba olwalero yambanse mukama olwalero nsaasira ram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 a labanga ofukamemeyo maaso ga katonda labanga okabirira katonda labanga osinda maaso ga katonda saba ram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 a ogambe mukama olwalero bakojonjijako tata bakojonyambulako mukama bakojonjijako olwalero bakembera jojewa mukama kamulundi guno gwokka mukama kwegayirije tata ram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 a mukama longoza obulamu bwange jagonjijemu omutima ogwejjinja jagonjijemu embala yonna enkadde jagonjijeko buli kivume kyonna jagonjijeko obuzaaliranwa buli mbala ebadde nemeseza kabirira katonda mukwano gwange kabirira katonda olwalero omugambe mukama nyamba mukama nsaasira mukama ndokola kyusa omutima gwange kyusa emmeme yange mukama kyusa enjogera yange mukama kyusa ebigambo byakamwa kange olwalero mukama yawulako buli mbala yawulako buli nsigo yonna yawulako obuzaaliranwa olwalero mukama olugambo lw
lwa maga mukama ya yolwa lero nyambola wali chambalo tone cholo kabo ya bora bora siko yona ya bora buchari bona bona ya bora mukama rama mama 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 kabiri da kachonda morokole kabiri da kachonda mukwando kwange senda masoga kachonda foka mati mago masoga kachonda kabiri da kachonda kuyabe kabiri da kachonda kurokole foka be mukama ndokola ndokolo lwale no mukwando kwange chonde ka mukwando kwange ka ko kabiri da saba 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 rama mama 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 rama mama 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 raka kaya kaya reke kaya kaya rama mama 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 masaka kaya kaya rama mama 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 harwanelo yeso lafasa mutima kwange nakose mara yake kechama bole siko bole nyari ya yesu yimirira ku maguru wali we kisa katonda takuyitiranga bwerere famire yewamwe katonda yagala kugisumurura nga atandikide kugwa yimuse mikono mubanga ye katonda alogolola ye katonda julule ensozi nezitamanya wali wamanya gagendo kusumurura mukifo kino ova muntana ne babanga baloga famire yewamwe ne bagikomya naye olw'omulimu katonda gweyagala okukola ewamwe omukono gwa mukama gugenda kusumulula katonda yataddewo olukuŋŋaana luno ngaayagala kweraga bwali katonda waliwo amaanyi agamala waliwo amaanyi agamala waliwo ekisa kitali kya bulijjo omukono gwa mukama ogwazitoowerera abasidoodi ababba essanduko ya mukama omukono ne gubalwaza erizimba buli gye baakusibira mu linnya lya yesu ntuma omuliro okuva mu ggulu okwokya buli saddaaka gye baakukolerako saddaaka gye baasibisa ennyumba ya kitaawo ngimalamu amaanyi ne saddaaka y'omusaayi gwa yesu waliwo amaanyi agatali ga bulijjo eyo entaana ogivaamu obwo busibe bukutuka ekyo kikoni mu kigenda mu linnya lya yesu eyo ogw'omuzimu ogw'okwesibako ogw'ekisiyaga omukono gw'omukama gugizitoowerera waliwo amaanyi agakusumulula waliwo amaanyi agakuwonya waliwo amaanyi agakutolesa mu linnya lya yesu mu linnya lya yesu waliwo amaanyi wanimwaliwo abantu nga baali babaloga babaloga obutafumbirwa katonda azikiriza amaanyi ag'eddogo omukono gwa mukama guzikiriza eddogo nkolimira eddogo okuva ku kikolo eryo eddogo lye baakusibisa ndiyiwako omuliro gwa katonda mu linnya lya yesu amaanyi ag'omwoyo omutukuvu galizikiriza mu linnya lya yesu eryo eddogo likutuka eryo eddogo likutuka eryo eddogo lyakebwa eryo eddogo lizikirizibwa olw'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu katonda yaleese abaana wano wano leka omukono gwa mukama ogutayimpaye guzitoowerera emisambwa guzitoowerera eddogo amaanyi gaago gakusumulula amaanyi ag'omwoyo omutukuvu gakutaasa ofuluma entaana ofuluma entaana amagombe gakusesema mu linnya lya yesu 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 ova mu ntaana ova mu ntaana mu linnya lya yesu togenda kusigala kyekimu omukono gwa mukama guugo amafuta ga katonda agamenya ebikoligo gakutula ekibate kyatula mu ngalo zo wano waliwo be baaloga obwavu nga tolikwata kintu kyona mu ngalo naye amaanyi ga katonda gagwa ku bulamu bwo osumululwa mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu mu linnya lya yesu mu linnya lya yesu teeka emikono mu bbanga waliwo amaanyi agalogolola yesu yamponya okufiisa abaana waali yesu yamponya okukaaba waali yesu yamponya emisambwa waali yesu yamponya okuyomba waali yesu atalya nguzi waali tatya maaso g'abantu talya na nguzi yamponyeza bwereere yamponyeza bwereere yansaasirira bwereere naawe akusumulula
nawa kurogorora ogenda kufumbira ro mukono gwa mukama katonda yanyambura obubine bandaba amanyi ga katonda ga kusumurura amanyi ga katonda ga kutorosa omukono gwa mukama gukubusa amacho togenda kusigara mu kifo kino kya kimu katonda yakulesa ina plan nkolimira omuzimu gw'obwavu ogwakwesibako ekyo kikolima ekibade kikulondola omuliro gwa katonda gukyokya omuliro gw'omwoyo mutukufu guzikiriza mulinnya lya yesu omukono gwa mukama guwangula eddogo gukudibulula omuzimu gwa kawula gugenda kawula agenda eryo ddogo lya kawula ligenda omuliro gugo omuliro gugo kawula agenda omuliro gugo omuliro gw'omwoyo mutukufu gugo kawula agenda
Hallelujah. Mukama yebazibwe. Bamekango were dom kisa. Twebaza Katonda. Mukama yebazibwe. Twebaza Katonda kubanga atukoze bulungi atenga tutandika butandisi. Amina. Wetunavira wano lunaku lwenkya. Kukaka sobulamu bwete bugenda kusigala kyekimu. Amina. So twebaza Katonda ku lwekyo. Bamekango inayo obujulizi kumusumba kemirembe byabadde atubuulira. Ogamba tufu mpulira. Mpereddwa omukisa. Okusinziira ku bigambo byayogedde mpulira kati mu eri eno nsumuluddwa. Bamekango inaku bujulizi bw'osobola otuwa. Jangu. Maama jangu obutuwe. Omulala aliwa. Jangu. Nawe jangu. Abaami baliwa. Kale njagala y'abantu nga kumi. Kumi. Bwe bawera toyambuka. Abantu kumi. Kati gwe bala. Kasita yambuka wano. Ngobala. Abaami nga sibalaba. Obujulizi mukigambo tekirina kye tukoze. Abaami namwe mujje mutuwe ku bujulizi. Babiri, basatu, bana, abantu kumi. Bw'oba tewasoma kubala. Buuza akulira anye nga tonnasituka. Abantu kumi. Babo baweddeyo. Bantu kumi babo baweddeyo. Twagala obujulizi ngoga nti mbutuufu. Ekigambo musumbako emirembe kyawadde. Mpulira nina we kinsindise. Kale mukama akuwa omukisa. Omuzindaalo. Mukama afe yebazibwe. Amanya bampitamba bazi Winfred. Vira nsambya Kirombe State. Nebaza mukama. Kuba musumba ebigambo byayogedde abadde nga ali ku nze. Kuba n'omulimu gye nava lwa busungu. Ne sente nezirekayo ne mulaga nti ngenda tambula ngende naye era n'okutuuka ewaka natuuka lwa busungu. N'omwami namuleka lwa busungu. Naye nebaza mukama kuba ntegedde ensobi yange weeva kitiba n'ettendo mbimuddiza. Abaluganda mukama afebazibwe. Amanya gange mpitibwa omumbejja gayi beti viride buyukwe. Abaluganda musumba byayogedde bibadde ku nze mbadde ngenda nakwefumbiza. Abaluganda nafuna olutongani n'emyaka 18 nenzala omwana. Obusungu nga nvuma omusajja namukuba n'akasituulu nga tonyumiza neba naye ali ku lediyo dduka misinde otuukeko waneeno bannaye nsumuluddwa n'enjigirizibwa era obusungu okuva n'olwaleero mbukomi neba bosi wange nga ngamba sooka ne nkupima sikuddamu nga nkupima ninga oba Katonda omukolere ekineeka mwesonyiwe bannaye mukama mukulu ekitiibwa n'ettendo kimudiza bingi amin. Abaluganda mukama yebazibwe. Amanya ngize mukisalikisi. Nze nebaza mukama olwamusumba kyayogeddeko. Ekyakawuula. Kimmazeko okumaloma kamu namba nga nkabira mukama. Nga kiyiwa amafuta. Woba olinnya nga kijja. Kijja bifaananyi bya njawulo. Kijja mu baganda bange. Ne mu misi ne mu mikwano gyange. Naye nkabidde mukama okuva. Guno mwezi Desemba nga gwako. Nagende sseguku ne ngamba mukama sisomoka na kino omwaka. Newe ono musumba asomesezaako. Nenkyebaza mukama kubanga na nkyowangu de mukuluno semina. Amina. Mukama yebazwe. Haleluya. Amanya gange bamutanisha Moses. Nzenjagala kwebaza Katonda nange nabonera wano. Olw'ebigambo bino byemuwulidde. Mukama yebazwe. Nze gw'olaba naye nebuuza lwaki kawuula nemeddeko. Mukama yebazwe. Naliko omwoyo gw'obwenzi. Nga nze siyenze wowe. Haleluya. Naye nebaza mukama nti ekigambo kino kiina waliwo kinsindise. Mukama yebazibwe. Yes, yebazibwe. Nebaza Yesu. Nali nfugibwa nnyo obusungu.
mubutufu nga bwefuna obusungu nenda bwenzikiza ku maaso nemponyerwa omusaayi nemanya nti awo nyina okulwana obudde ne buziba naye nebaza Yesu olw'okuba nti ekintu ekikwataganye n'obusungu kisomyeko nyina kyenkubiriza ku baana balenzi mbegayiridde togezanga neweegomba omukyala okuba ayinako nabasa omukyala nga nsinzwa bugaga ali munte 50 ndi munte 15 nenzikolamu embaga nezigwawo anti olwagwawo omukazi yayita bantu baabwe ne basiba ebibye naawe tanagenda mukama bawomukisa bijja kubira bawanvu budde bujja kundeka biwanvu nyo bijinza okutwala esaawa bijja kuba biwanvu kama yebaziwe pitibwa Esther nze kyenzudde nze nali simanyize egundi mukika kyewaffe nga bagamba nti tukube ebigundi bino biki ebyemyoyo nga nze nzirira kitange ngamba kubanga bagamba nti mukube ennyumba lya kitammwe nga nze sibitegeera mukama yeebazibwe kati lumu neŋŋamba mukwano gwange naye mukama walimpa omusajja oba ngenda kwanjulirawa kubanga bonna bonna ekyamazima nze ndaba nga balina ebyoto mukama yeebazibwe naye waneeno wansumuludde badde nze nali manyi nti tukuba gundi bataata baffe basenga baffe biki ebyo nze manyi nga manyi bye tukuba amiina mukama yeebazibwe amiina nebaza mukama olw'enjiri pasita kemirembe gy'abuulidde nze obusungu bwe badde buntawanya mami wange mukambwe ne daddy wange mukambwe so kati nabugwa wakati inda daddy wange bwomunyiiza he has a pistol kati nga atuketse anagamba nja kukuba pistol nkwetire so I've been battling with obusungu and pride naye nebaza mukama nkiwangudde aboluganda mukama yebazibwe amanya nantale saala nebaza katonda ku lw'enjiri eyamusumbako emirembe tewali kyabuulidde kyaleseeyo nze saala ekitali ku bulamu bwange oba ekitali ku bulamu bwange embala ey'obuzaaliranwa ey'obusungu embala ey'obuzaaliranwa obwesaidi ebbiri abooluganda kintu kizibu nnyo naye twebaza katonda omwoyo omutukuvu nebaza katonda nze saala nantala ali mu maaso gammwe gwe mulaba kino kyendi maanyi ga mwoyo mutukuvu mukama yeebazibwe embala waliwo okugamba embala nga embala ya kika kimu mukama yeebazibwe naye embala ey'abanyarwanda embala ey'abasoga abooluganda byonna biri ku nze kuba mange munyarwanda taata yali musoga mukama yeebazibwe nebaza katonda nti bonna bagenda sindi bantu mukama yeebazibwe obusungu obw'abasoga bwona bwona nga eyo engugu eri ku nze obusungu obw'abanyarwanda eyo engugu yona nga eri ku nze okuganibwa kwona nga kuli ku nze obwenzi obw'abasoga woowe nga buwunya nfuufu mukama yeebazibwe naye nebaza katonda olw'ekifo kino abooluganda okuganibwa nga kuli ku nze okuwaayirizibwa byona kasasiro kafwankune sijja kubalwisaayo abooluganda bingi naye sobola kubimalayo naye nebaza katonda olw'ekifo kino okuva omwoyo omutukuvu omwoyo omulungama bwe yanuŋŋamiza ekifo kino ekyemutundwe saasigala kyekimu obusungu tebwanzikirizanga kutuula wamu okuyomba tekwanzikirizanga kutuula wamu nze saala nga mbulwa omulimu obufumbo bwabula nendowooza nti lwa bugumba mukama yeebazibwe ebikolimo ebyabanyoli nga biri omwo kafankunoyo yena nga daddy wange yasoloza tewali gwataawasaako mukama yeebazibwe ne balyoka bakolima ne balyoka baloga mukama yeebazibwe naye nebaza katonda olw'ekifo kino no nembeera kw'omuzimu ogw'okwenjeera nga situula wamu kikolimo kya sitimanza mukama yeebazibwe nayenjeera nasekererwa akakatalinawe katuula nga neetamwa oluusi nze kenyini obusungu sigambwako kunyiiga kuyomba mukama yeebazibwe naye nebaza katonda olw'ekifo kino olwaluŋŋamizibwa mu kifo kino abooluganda nze sirina musumba nsabirangako kujjaku musumbako emirembe yeyansabirako ate naye yansabira ku nsonga ndanamugamba nsonga ya bugumba mukama yeebazibwe naye nebaza katonda katonda affe ye musangula maziga byona byona ebyo nabijja ku mutima ebyenaku ebyeki nenekwata katonda omulamu ono mukama yeebazibwe neŋŋamba baseke kabaseke naye omwoyo omutukuvu eyampita mulamu ate ye katonda eyantonda mukama yeebazibwe nenywerera mu kifo kino nduddemu abooluganda nentandika okubuulira enjiri
babiri nemba munjiri ya yomu chochino nemburila nemu sumba sani itale katika tukomao tuweba za katonda nenjiri oba doji bulira katukomao amina mukama ebazwe abo bujulizi mutubulira obujulizi okusinzira ku njiri gye tuva okuwulira tukomaawo biri ebirala tusooke mukama ebazwe ab'oluganda nze njagala kwebaza mukama kulwa musumbako emirembe enjiri eyo yagibulira ne ku lwokusatu naye nze nina esaala gye neesabira olunaku lumu ne mugamba mukama njagala ompe omusajja nga agenda kunsasulira ennyumba angulire n'emmere saagala bulamu bwakubonaabona kwekulusanya naye sitaani naye yali mwesigwa olwasaba essaala sitaani naye n'addusa mangu ekyamagero n'akireeta ne mbeera n'omusajja oyo naye nga mutima gwe tanjagala naye nga nange saagala kufumbirwa naye ntuddewo olwakiri kye nasabira byonna n'abikola n'asasula ennyumba era n'emmere n'agigula naye bambi teyanjagalako ng'ebintu byabikola yekka nga nange ebyange mbikola nzekka naye ekiseera kyatuuka bwe yamala okugula poloti n'azimba ennyumba awo nali mmaze okulokoka mukama n'angamba kwatamu ebintu by'oveewo ne mugamba mukama siyinza kuvawo ng'ate nzaddewo abaana ng'ate n'ennyumba twakamala ogizimba sigirinyemu n'agamba nti nze nkugambye vaawo ojjukire nfuna omusajja gye wamufunamu omusajja wamufuna tomwagala nga naye takwagala nga muliwo obubeezi ne ntuula n'ensirika ne ngamba akirayika gino mizimu ne nsazaamu ne nkuba ne mugamba mukama kati nze siina kantu eno ennyumba gye ntunuulidde mukama n'angamba tambula oveewo kubanga omuleevi taba na kintu kyonna nze mukama katonda nze empeera y'omuleevi naye ekintu saakitegeera bulungi nebaza mukama nti nkitegeeredde wano kuba yangamba vaawo ogende gye nnaakulaga ekitiibwa n'ettendo mbiddiza mukama kubanga namanya ekyokukola ne nvaawo amin abooluganda mukama yeebazibwe nze nebaza mukama kubanga bambuulidde ekyokukola nina omusajja gwe mbadde neesibyeko kanjogere mu luzungu he told me yangamba ayina omukazi but nze nembigaana neŋŋamba okyali ne bazadde bo naŋŋamba I have a fiancé era gwe ŋŋenda okuwasa nze nembiwakana nemwesibako it's coming to a year and something naye kati batugambye musesemi and you see nange kyentegedde nti we mujjawo as in God will bring something better for me kati n'ekyobusungu n'ekyobusungu nina obusungu I have a lot of anger a man can tell me something small and I tell him if you want to stay you stay if you don't want you go kati ebintu ng'ebyo but mukama anzikakanyaza I had a lot of pride ne mugamba mukama ankakanya I come back to your level kubanga nze sitya muntu I don't have respect kyoŋŋamba sikikola such things like that ne mukama ampadde omukisa n'ansomesa nembitegeera kati amoke amin yesu yebazibwe nze njizeemu obugwagwa amanya nze ekyokusiima aned nze mukama yandaga omwami edda kati obusuulu bwange n'obugwagwa nengamba omwami oyo musumba kati nengamba mubasumba esaala yena babeera mu kushandara baza tebalina tayimu babeera muzukulu seedi babeera eyo babayita macaki nengamba kati mukama mazima nze omwami nsogora byokumpa omusumba ate kirala munakenya wewo yakulawana naye munakenya nengamba naye nedda mukama kati obusuulu n'obugwagwa ne bungamba waliwo n'omusumba amudirira oli siniya pasito mukama gwe yandaga katonda amudirira bamwita musumba dani ne mugamba omanyi toyogera mannya g'abantu tamanyi ali mubende musumba yaddewo emubende kati nengamba kati nendumba ono omusumba amudirira ne mugamba omanyi mukama yandaze omwami agenda okumpasa kyoka weewuunye mukama yandagadde omwami omwami naye nampita nangamba anet mukama ngamba bwati nebwati nebwati kati bwe naraba nga sijaa bisobole byo olipukasa ajja kubeera muzukulu seedi nze nensala amagezi agange nengenda nengamba olwo musumba mudde nengamba omanyi mukama yandaze omwami era nze ngenda kufumbirwa kuba nali manyi bwe nakimugamba genda agenda akimugambe kati nendaba nga tekikoze netujjamu netufunamu awo obutakaanya netutabuka era kwe kucankala nenvu emubende nenzija bano nayogera ebigambo byagyo ebisongovu omusajja yayimira nekatuuti n'abindangira n'abyogera
Nagamba olumu warabananga fubu utukebe gambo nsasi dababu kabacharba singu eraba genda kutomera uraba katogwa kari yao Nenjogere ebigambo musajja gwe nali nkukunamideko ebigambo byesenza nayita mukama saawa zuno banange mutufu sitane mufere mubi omukyala nga bwayogedde wano sitane muyaye ayagala kutusubya naye mu byona tulina ogondera mukama tukola okwagala kwa mukama bawe omugisa Haleluya nze nebaza mukama olw'okubanga yandaga omusajja naye omusajja ng'alina obusungu nga nange nina obusungu kati nga kituuka ekiseera nga waliwo ebintu byemugambakati n'angamba njagala kukuwasa nemugamba naye oyagala kumpasa gwe grade yo ya waggulu nnyo ate grade yange ya wansi n'agamba nze ebyo sibifaako kati nze neŋŋenda mu maaso ng'aŋŋamba kale ng'ambusabusa kyokka mukama yamundaga mu kirooto ate n'aleeta omuntu mu kyaki gye nsabiramu era n'ayogera kintu kye kimu naye nga nze mubuusabuusa nga ebintu ayogera bituufu kubanga munyarwanda ayogera bituufu ate ebiruma ate nze nga saagala kunhaatinga nga bw'ahaatinga bw'atyo nange musuulira ekinene ekigenda okumuha naye nebaza mukama nti omusumba leero abuulidde ku kigambo eky'obusungu nti oluusi gw'obeera weetaaga ofukamire nga mukama aleesoyo omuntu nga gw'olina okumufukamira era kwe kukuuma obwo obufumbo naye nebaza mukama n'ekirala nti obusungu obwo obuntambuliramu bwava ku taata wange taata wange afunye abakazi abasukka mu kkumi naye nga lwa busungu baseparate nga lwa busungu naye nebaza mukama nti ebyo byonna mbimenyeemenye era kati omusajja wange ŋŋendagenda naye era obusungu bwange mmanyi busse wansi Abooluganda mukama yeebazibwe amanya gange bampisa nayebale Mary era ndi gospel singer oluyimba lwanakafulumya baluyita byakola tubuulira obujulizi kaakati obujulizi era buvako olwo oluyimba nze nange nina obusungu siwa njiri eno gy'owulidde yenjiri yennyini nze nange nalina obusungu mbuyina kituufu kubanga era kyaviiraku ekyo ndyoke nzire emabega ate mbeere bwe bati nga bwondaba kubanga nalina obusungu bungi bagezaako okunenyaako mu kyaki nga bangamba nga ebyo byokuyimba temubawa ssente ne bagamba ennyumba ya katonda mugifuula mpuku y'abanyazi kati kyankyankalanya nnyo nempulira obusungu aye nali saagala kuyomba ne bapasita naki nafulumafulumi kyaki nengende bwero netandika okunywa omwenge kati wenamala okunywa omwenge ebintu nebikyankalanira ddala nenzira ewaka okudda ewaka nabo bantunulira bwe batyo buli omu andaba bibye obusungu ne bugira ddala nenywa omwenge kumpi nfe n'okufa kati wenamala nengamba ye lwaki mbadde mulokole naye lwaki nziriridde bwe bati nengamba aa kanguleke kasita sifudde nga ndi mukunywa kati nembivaako ebyokunywa kati bwenabivaako awo wenabiviirako awo bali abaali banjagala mu maaso eri okuva edda awo webankwasiza kuba banenga nga amaze okugwa webankwasiza kati ne baagala n'okunsuula eddalu enkoye nentandika okuzijamu ebyomwenge byaweddeyo kye kizibu nakimaze kati ne baagala kunsuula eddalu bino ebiviiri ndowooza olaba nali nsibye wiivi nembijjako byona ku mutwe ne banoonya n'okunteekanewamukama kati akusumuludde mu busungu empaka wenajja nenzijawo nebangamba ne bandagirira wano kulwa olunaku sirina nakye nakwata mu nyumba najjamu bugingoya mukesi bwe bati nempakira mu kibaga kyaliawo twebaza mukama kati obusungu mukama akusumuludde amiina amiina twebaza katonda haleluya mukama afeebazibwe amen amanya kembabazi dilis dafin nebaza mukama olw'ekigambo ky'olunaku olwaleero naye okusingira ddala nebaza my sister bamuyita afisa nyakato okubanga yeyandeeta mu kifo kino naye ŋŋaŋaana okujja kubanga mmanyi ebibaayo haleluya nebaza mukama nti nze ndi mukyala wa busungu mbadde n'obusungu nga n'omusajja ne bwajja naŋŋamba dilizi nkwagala nja kusooka nkutunuulire kujje ku mutwe kaviiri wadde oyina ssente I don't care kubanga nze mwoyo wange aŋŋamba toyina kufumbirwa you have to do everything you can soma
kola byokola naye tofumbirwa naye nga kyonna kiva ku busungu bwe nakwatirwa famire yaffe dadi waffe yabasa abakyala bangi kati netutakuzibwa mu nkula nnungi kati nebintama ate ekyokulala obusungu nabujja nekujja bajjajja bange babiri jjajja azaala taata omukyala ne jjajja azaala maama omukyala naye nebaza katonda nti ekigambo kyaleero kiina wekintutte era okuva lwe najja mu kifo kino ndabawo enjawulo nze ng'omusajja bwaŋŋamba nti nkwagala nkubuuza gy'obeera ewammwe mu kyalo nenteekamu transporti wange neŋŋenda finding out kati bwe nkomawo byenzijayo byenkulangira naye nebaza mukama nti ekyo nkitegeera mukama abawe omukisa Yesu yebazibwe amen amanya gange nze jeni nange nebaza mukama kubanga mponyeze eddogo baba wange yantwalanga nkyali mwana muto nebantwalewo omusamize nga simanyi nebanzijjamu nika yange nebampa obuti nga babusibye ngaekinywa kyenku nebaŋŋamba mbuteekeyo bwe nabuteekayo baba wange yasooka kwogera n'oli omusamize bwe yamala nze nga siriwo oluvannyuma ne bampita ne basiba obwo obunywa bw'obuti nga kalinga enku baba naŋŋamba jjamukanikako jjukira omwana omuto myaka nga 13 oba tolina kyotegerwa 14 nenkajjamu nga bamaze ndoza balina ebintu byabwe bye bayogera nga simanyi ne baŋŋamba genda okaziike nenkaziika mu kitooke naye nebaza mukama obusumba abadde asaba nagamba waliwo babaaloga obutafumbirwa amazima genyini abaana bababa wange bwe nalera abo bafumbirwa naye nze nga kiba tekitawaanya nnyo era oba oyogedde nenzijjukira neŋŋamba mukama kwebaza kubanga nsumuluddwamu eryeddogo omukazi yaŋŋamba nti nno yaŋŋamba totunula emabega ndi mwana nzaalwa kyannamukaka amasaka bayitewo mu kitafaali gye yakolera eryo eddogo nange bwemusumba bayogedde nempulinanga omutwe gulimu ekigira nenzijjukira gye baaba wange gye yantwala nange nensindikayo omuliro nenga mulinnya erya yesu ebyo bye naziika nange mbisindikira omuliro n'okutuuka ku ssaawa ya leero sifumbirwanga nebaza katonda eyandeese mutundwe nange nebaza mukama kubanga nsumuluddwa mu ddogo ebbi libadde lyangubyangubya nga lyakola buli kimu nga nebwe ŋŋende waka tebampa kitiibwa nga tebambalamu kamuntu konna maze emyaka nga sigenda waffe kubanga nswala bambuza bano bonna bafumbiddwa naye ng'ekintu ekyo sikyasobola kukijjukira nti baba wange yeyampa obwo obuntu nebuziika naye nebaza katonda olw'enjiri mama mukama akuwa omukisa amiina abooluganda mukama yebazibwe Pastor Cameron mbabadde abuulira nabuulira ku njiri y'okunyooma nebaza mukama eyanzijamu okunyooma kubanga nze nali nnyooma abantu si mukulu si muto actually nga natandikira na ku bazadde bange kubanga ndi muto nekijja nga kikula naye nebaza mukama last year twali tusiiba nembuuza mukama ki ekintawanya nandaga mukiroto nga nnyooma daddy wange na mubuliwo nenkuyetinga conversation ne daddy wange somehow nambulira nga kyekintu kyekimu kyenaloota nemwetondera kati ate era mukunyooma kyekintu kyekimu nebaza mukama nze nga gayibwa onkwana nsooka nenkubuuza result zokuva za olevel bwoba wagwa maafi nze nga sikudeetinga basicaly nga ndaba tonjamu oli musiru naye nebaza mukama yanzijamu okunyooma nze mutundwe najjano last year naye nkozemu omulimu najja ndowooza nina empisa naye laika najja siina mpisa obujulizi buwanvu naye nebaza mukama neyanzijamu obusungu nze nga ku whatsapp bwonyiiza nsooka nekugera ngaoba weebase nezijja nenkuweereza messages mubuliwo nze siyomba simanyi kuyomba nyo naye nenkuwandiikira message nolowooza nti oli mu group chat ogenda okuzukama ziriko nga 100 nga nabadde nkuwa level naye nebaza mukama kati omuntu ankola ekintu nenkutunuulira nesikunyega waliwo omuntu eyakola ekintu nga manya ngenda muvuma lasitya naŋŋamba mbadde manyi ogenda kunyiga nemugamba nedda nemugamba olwo kyaki gyeŋŋendako batuyigiriza okubeera abawombeefu naŋŋamba wangi nebaza mukama nze yanzijamu obwo obusungu kumanze nali nkuwa amen mukama yebazibwe abooluganda musumbako emirembe mukama amuwa omukisa
nze na obusungu obusungu baba oluganda butulemeseza amaka ate obukola ne wejjusa nze nali mufumbo ng'omusajja muzaddemu omwana naye nakwatibwa obusungu nga nyomba nga ne bwaba yebasafuluta mukoko na mu mutwe zuukuka nkuvume bulungi zuukuka n'abeera nga yebasa ate nga mwami musirise akyogeddeko ne ngamba senga nategeera mutunde ng'obudde bukyali namusibira engoyi ng'agenze ku mulimu yagenda okuva ku mulimu yasanga engugu ze zonna zonna ziri ku mulyango nga nze ndi mu nyumba boosi neebase yakuba oluugi n'ayingira teyankuba yeebaka bwebasi ate n'enziramu n'emuvuma mukama banange atusumuludde banange musumululwe obusungu obusungu buubi mukama Haleluya. Tukubireko mukama engalo ez'amaanyi. N'omusumba tumukubire engalo ez'amaanyi. Tusituke ku bigere byaffe tutendereze omuyinza w'ebintu byonna. Yekka yagwanira ekitiibwa n'ettendo. Yakyusa emitima gy'abaana b'abantu n'agiggyamu obusungu n'atusimula ne tubeera baddembe. Amiina nnyo basingo. Hallelujah, Mukama fuga. Hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Hallelujah, Mukama fuga. Hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Hallelujah, Mukama fuga. Hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Hallelujah. Mukama fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Yeah, hallelujah, Mukama fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Hallelujah, Mukama fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Katika tumuyi muse, kubanga fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Hallelujah, Mukama fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Yeah, hallelujah, ono wafa fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Hallelujah, mukama fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Nanakiwa mukwano, atenga fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Hallelujah, mukama fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Kumanyanga fuga, Biblia tebiwona, balema batambula n'abasibe balaba. Hallelujah, mukama fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Hallelujah, mukama fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Hallelujah, mukama fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Tende kubanga fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Hallelujah, mukama fuga, hallelujah, hallelujah, Yesu Krista fuga. Akalulu wala la, akalulu la la la, akalulu wa.
Thank you.
kale njagala osinze ku Katonda mu bigambo byo, musinze omugulumize kubanga abadde mulungi gye tuli, muyimuse kubanga atuwadde ekisa okubeera mu maaso g'olunaku olwaleero. Banja abali eyo nga tebasobodde kujja kutwegateko, naye njagala osinze Katonda, muyimuse kubanga abadde mwesigwa, newankubadde tubadde basingo naye ayina entalo z'atuwangulidde, atugabiridde ne tuba nga tulabika bulungi. Mugulumize kubanga ekiro kyaleero agenda kukola ebikulu n'ebyamaanyi, agenda tusumulula, tunaagenda okuva wano olunaku lw'enkya nga tulina obujulizi kati olina ensonga ey'okusinza Katonda n'omutima gwo gwonna. Muyimuse waggulu wa buli mbeera, muwe ekitiibwa kubanga tewali amwenkana. Mukama tukusinza kubanga tewali akufaanana. Osaanidde gwe abaddewo ku lwaffe, osaanidde gwe atuyambye Mukama, osaanidde gwe atatulese kuwangulwa. Obadde mwesigwa gye tuli, ne we tutabadde beesigwa osigadde oli mwesigwa. Tukuyimusa waggulu wa buli mbeera nga tugamba tewali akwenkana Mukama. Ani yanditujeeko amaziga? Ani yanditujeeko ekiswalo? Abantu nga baatuloga Mukama, ani yanditusumuludde? Naye tukusinza kubanga olwaleero ogenda kukyusa obulamu bwaffe, ogenda tuyamba, ogenda tusaasira, ogenda tujjako ebibadde bitusibye. Tukwebaza kubanga ogenda tuwa obufumbo, tukwebaza kubanga ogenda tukola obulungi Mukama. Tukusinza nga tukugulumiza enkya ya leero, akawungezi ka leero Mukama, nga tugamba ekitiibwa kikuddire. Tewali akufaanana Mukama, era tewali akwenkana. Tukugulumiza kubanga osigala oli Mukama mu buli mbeera, osigala oli Katonda, era tukuwa ekitiibwa Mukama, nga tugamba tewali n'omu akufaanana, era tewali agenda kwenkana ennaku zonna ez'obulamu bwaffe Mukama. Tukuyimusa, osaanidde empologoma ya Yuda, osaanidde kabaka wa bakabaka, osaanidde gw'atajulukuka Mukama, osaanidde Katonda omwesigwa.